Gwe tolina bujulirwa naye Mukama alina byakoze eby'amaanyi. Tumwongere engalo. Mu kaseera kano tugenda kuba tugenda mu kigambo kya Katonda eky'olwaleero. Ffenna wamu njagala tube nga tugoberera kubanga Mukama mwesigwa era mulungi, ekisa kye kibeerera emirembe gyonna. Ndowooza tumaze okutuuninga ne bannaffe abalala benga basobola tugoberera abatali wano. Batweyongere okwebaza Mukama nga tumukubirako engalo ez'amaanyi. Yesu era yikosa ku mikono gye mu bbanga gamba nti ayi Yesu nkwebaza olunaku olw'olwaleero era nzikiriza nga walutegese okubaako kyokola mu bulamu bwange mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Okuva ne kaakati nzikirizanga ebyo byange bigenda kukyuka era ngenda kulaba Katonda oyo ayogerwako mu byawandiikibwa nti abamutunuulira balaba omusana, nti teri n'omwamunoonya ayinza okumuviirako awo engalo ensa. Mukama nzija mu maaso go onkwatibwa ekisa olunaku olw'olwaleero. Buli kyonna ekyandukulemesezza okubaako kyonkolera nsaba kinzijemu olwaleero era nkyenenya kive mu mutima gwange, kive mu bulamu bwange, nsobole okufaanana, nsobole okutambulira mu mpenda ez'obutuukirivu mu linnya erya Yesu. Weebale Mukama era nkusabye oyogereko nange era okyuse ebyafaayo byange mu linnya erya Yesu. Mukubire engalo ez'amaanyi ng'omwebaza Mukama. Sanyusa okubalama, njagala okwaniriza ku bantu nga leero gwe gusoose okusabirako wano nga gwe gusookedde ddala. Tuwumbireko bwoti ng'oli mutya. Bannange tubireko abantu bano mu ngalo ez'amaanyi nnyo. Mukama yeebazibwe ne sisita. Sanyusa okubala bamwe bali nnyo mikwano basisita abali wano. Mukama yeebazibwe. Leero twagala okwebaza Katonda kubanga mulungi era okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Kaakati bikola nange waliwo ebintu ebimu ebirwawo. Nambira nayimba nti waliwo ebintu ebirwawo. Yogeza amaanyi nti waliwo ebintu ebirwawo naye nga tekitegeeza nti ebigenda kubeerawo. Amiina. Eyogera nti buli kyange kyonna ekibadde kyalwa mu kusaba kw'olwaleero kigenda kutandika okwanguwa emisinde mu linnya erya Yesu. Kigenda kutandika okuba nga kijja nga kirabisibwa. Kaakati ebyo ebigambo byangu byakwogera naye erimu abamu nga bagamba wa musumba nze ekintu kyoyogerako nga kinnemeddeko nga kimaze ebbanga ddene nga ndabye ng'ebbanga ddene lyemmaze nga siseetuka ekintu nga tekigenda. Musumba mukyamuukiriza nze siina olaba olimu abantu nga n'obujulizi tokola ki tolina olaba kirudde olaba obuntu gulemeddewo ng'ebbanga ligenderedde ddala ebiseera nga bingi. Naye twebasa Katonda nti wadde nga kirudde era kigenda kumala kikole ki kituukirire mu linnya erya Yesu. Tukubire mu ngalo ekigambo ekyo Mukama akikole. Omanyi Bayibuli egamba yo lwaki nsookera naku Bayibuli kansookere wano. Bwekimanyi nti nno waliyo ebintu ebimu, waliwo ebifo ebimu oba ebintu ebya bulijjo bituyigiriza ebintu ebitali bya bulijjo. Enkoko bw'omala ogisiba ng'obadde olina gy'ogijje oba mu kyalo wammwe kaakati ng'ogireese okuva ewammwe naye ng'ozogisibye, ekiseera kituuka enkoko eyo n'ebeera nga erowooza nti nsibe wadde nga mwagisumuludde, wadde nga mwakoze mutya mwagisumuludde. Wabeerawo abantu ababa mu busibe ne babumanyiira ne bakola batya banyumiza omusajja omulala. Omusajja ono yali musibe, baali bamusibye okumala ebbanga ddene. Kati bwe ekiseera kyatuuka ne bajja okumuta, naye nti nga bagenda okumuta bino bye byaliwo. Bamaze okumwambaza engoye yafuluma ebweru n'atandika okukaaba. Kati abantu abamuliraanye ne bagamba omusajja ng'akaaba. Omanyi nga abantu abamu balowooza nti omuntu akaaba lwa ssanyu. Akaaba lwaki? Lwa ssanyu. Kati omu najja n'amuba ku kibegabega n'amugamba munnange guma. Ebyo Yesu byakola. Ebyo Yesu byakola ki? Byakola. Omusajja n'asindika eri abadde amubudaabula n'amugamba twale. Kati nze muntadde ngenda kulyawa. Babadde bakuba akadde wano
ne tufuna ekyokulya kati zinye mu nsi ngenda kulya ki mulimu abantu abamanyire ekkomera abamanyire ki ekkomera nga n'essuubi lyaggwawo dda nga tokyalina ssuubi lyonna mu mutima gwo ng'owulira emirembe gikubuze abamu ku mmwe nga weetamadde ensi ng'owulira bina by'osabidde nga biremeddewo tebikyuka nga n'ogusaba omala gatuusa mukolo ogamba bannaye kamale gatuukayo tusabe oba mukama alinsaasira simanyi naye nze naggweramu dda amaanyi sikyasobola naye kimu kyendagala ku nsi kuno omanye kkiriza ebintu byonna bikuggweko naye tokkiriza nga kuggwebwako essuubi kubanga essuubi eriggwawo obeera omaze okugenderera naye njagala osigaze essuubi mu mbeera zonna mw'otambulira mu bifo byonna mw'oyita essuubi nkwegayiridde lyolisigaze mu linnya erya Yesu yogera nti essuubi lyange terigenda kukoma ngenda kusigala nsuubira Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwange era agenda kituukiriza mukubira engalo Mukama agenda kukinyweza essuubi lyaffe bikola nange ekitabo kiyita Zeekaliya essula 9:11 Zeekaliya 9 wetugenda okusoma kwolwaliro wulira egambiza Zabuli amini Zeekaliya 9:11 mwenda ndowooza manyi mutuusire mwenna 9:11 atukkirira wansi akazingalo kanfudde ako kanfudde bannaayo Zeekaliya 9:11 tugambye nti waliwo ebintu ebikola ki ebirwawo bwebimala okulwawo ne bikuleetera okulowooza nti tebikyakolese oba nti tebisobole kuvaawo manyi mulimu ebintu ebimu nga bizibu mulimu ebintu ebimu nga biringanga amapaapaali biringanga amaki omukazi bwe tukuwa ejjambiya osobola okutema epaapaali naye bwe tukuwa ejjambiya okutemera omuvule tosobola kubanga munene naye kimu kyendagala okuzzaamu amaanyi nti buli kootema ne kabajjukako kyekaddako amiina era oliba oli awo olabe nga guli luddawa ku ttaka nga gugenze Mukama yebaze mumanyi nga mutuuse tusomere Zeekaliya 9:11 egamba ekya Bayibuli era naawe olw'omusaayi ogw'endagaano yo nziyeemu abasibe bo mu bunnya omutali mazzi mukyukire ekigo mu abasibe abalina essuubi ku lunaku lwaleero mbuulira nti ndikuddiza ku lunaku lwolwaleero mbuulira nti kisomebwa ekyo mbuulira nti ku lunaku lwaleero mbuulira nti ndikuddiza emirundi 2 kubanga newetedde Yuda omutego gunjuzizza Efulayimu nange oluganda olutereeze newetedde Yuda omutego ngujjuzizza akikimabwekyo omutego ngujjuzizza Efulayimu nange ndiina abaana bo gwe Sayuuni n'abaana bo gwe Yonaani era ndikufuula ng'ekitala eky'omuzira era Mukama alirabika waggulu gye bali n'akasaale kalivaayo ng'enjota era Mukama Katonda alifuuwa akagombe era aligenda n'ekikuŋŋunta yongera ow'obukiika obwa ddyo Mukama w'eggye alibazibira nabo balinnya ku mayinja ag'envuumuulo balinywa balikaayana ng'ab'omwenge era balijjula ng'ebibya ng'ensonda ez'ekyoto era Mukama Katonda waabwe alibalokola ku lunaku luli ng'ekisiibo ky'abantu be kuba balibanga amayinja ag'engule agayimusibwa waggulu ku nsi ye kubanga obulungi bwe so nga bungi okuwooma kwe so nga bungi eŋŋaano erinyiriza abavubuka n'omwenge omususu
gulinyiriza abawala. Mukama yebasiwe ebyawandiikibwa bizibu okusomamu ebibikalo byemu naye kaneyongera okuleeta ngenda kuleeta olunyikunyiriri nga tukkira wansi yogera nkyayi Mukama maze ebbanga mu kinnya nga ndiko ebinsoomooza nga sirina ssuubiri kifuluma naye olunaku lw'olwaleero nzikiriza nti ngenda kufuluma mu linnya erya Yesu. Buli gye mbadde nasibirwa buli kinnya mwe mbadde ngenda kuvaayo olw'essuubi lye nsigaza mu linnya erya Yesu. Egambibwa eti Bayibuli era naawe olw'omusaayi gw'endagaano yo nzigyemu abasibe bo mu bunnya omutali mazima. N'ebigambo bigambaani yogera nti bagamba Yesu. Omusaayi gwe bogerako gwani? Gwa Yesu. Omusaayi gw'omwana gw'endiga, omusaayi ogw'endagaano guno gwa Yesu. Guno Mukama gwagenda okukozesa okuggya abantu bano mu bunnya. Abamu mwali mulooseko ng'ogwa mu binnya, bameka baali balooseko ng'ogwa mu kinnya, olootako ng'ogwa mu kinnya. Towulira nsonyi, twazze kuwona, twazze mu ddwaliro, wano tuzze kulaba. Mukama yebasibe tugenda kubasabira. Leero tugenda kufuna ekiseera ekisaba, kibaita tugenda kubasabira naye tugenda kusaba, yigana tugenda kusaba. Kati ekyo ekinnya mwolaba ogwa, bw'obeera mu kinnya teryakulengera, bw'obeera mu kinnya tulina okuba ennulu tewulikika, mukimanya ekyo. Kubanga obeera eri mu kinnya wansi, kati Setaani abadde yakwata obulamu bwo n'abantu gye yabuteeka mu kinnya eyo gye walaba ogwa, omwoyo gwe gye gwagwa. Kati tulina kusaba Mukama akulinnyise. Kino kyandikwa kivuga kigamba nti olw'endagaano y'omusaayi nzigyemu abasibe bo mu bunnya obutaliimu mazzi Setaani gye yali yakutereka. Yogera nti ngenda kwambuka lwaleero okuva mu bunnya buno. Era kati Mukama buli omabirira omumaliye n'ogamba nti okuva n'olwaleero Mukama nga bwe yanjogerako ekigambo nga bwe kigambe bwe kigenda okubeera. Kati mu bunnya tusuulibwamu oluusi olw'obunafu bwaffe, olumu tusuulibwamu olw'emyoyo emibi egy'ekika nga gyakuwamba ne bakusuula mu ndagaano eyo. Olumu liba ddogo ng'omulogo yakusuula mu buki mu bunnya. Naye kakibeere kitya oba yali mulogo gwe wakola ensobi, olwaleero tugenda kukaabira Mukama atutaasa atudde mu bunnya, si lwa kirala naye olw'omusaayi gwa Yesu Kristo, kubanga tegulina kigambo kikulema mu linnya erya Yesu. Guno omusaayi guyinza nnyo okukola. Katuwuliriza ngenze ku nnyiri 12. Mukyukire ekigo mmwe abasibe abalina essuubi. Kano kawulidde abasibe abalina ki? Mulimu abasibe batakyalina ssuubi, era sisuubira nti wazze wano nga tolina ssuubi. Bw'omusiba lwona nga tolina ssuubi, sisuubira nti nno ogenda kusigala nga tolina ssuubi mu kaseera kano. Kubanga oba tolina ssuubi liwona, lwaki osaba? Mbuulize naye bantu oba tolina ssuubi lifumbirwa, mubuuze mpolampola. Mubuuze nti tolina ssuubi lifumbirwa ate wakisobanonye ekyokusaba. Olina okuba ng'olina essuubi. Yogera nti essuubi lye lyandeese wano era ngenda kuwona mu linnya erya Yesu. Twazze n'essuubi, abazze n'essuubi kampulira aleluya ez'amaanyi, abazze n'essuubi eriwona. Essuubi lirina okusigalawo ng'obulina muli Mukama. Kisoboka, kikyasoboka. Njagala Mukama omujje mu bantu b'owamanyira ab'ekika kyebammwe bajjajjaba abadde bakusuubiza, bakojja abo baagenda ebweru abakusuubiza ngenda kukuzimbira kati wakayita emyaka 13 waggwamu dd'amaanyi. Jjajjawo tomupimya Katonda. Katonda asobola okujja n'akola ebintu by'emyaka 10 n'abikola mu nnaku 2 oba mu lunaku lumu olinnya erya Yesu. Lwaki tusigaza essuubi? Naye mmeka mbabuuze mulowooza lwaki tusigaza essuubi lyaffe? Tusigaza essuubi lwa nsonga yiino. Katonda gwe tulina abange takeera era takerewa. Mmeka mbabuulire, Mukama yagamba Ibulayimu nti ngenda kukuwa omwana. Yamugamba yina emyaka 7 mweki? Mwemeka? Mwemeka bannange? Emyaka 75 bannange nga bwe baasuubiza Ibulayimu omwana. Ibulayimu n'ayingira 8, n'ayingira 85, n'ayingira 9, n'ayingira 95, n'ayingira 99. Omeka ng'okyalinze era ng'okyalinze. Era abasinga abeera agamba Mukama nali mmanyi oli mulimba. Balanyumisa sitoole ey'omukazi yalina essaala gy'asaba. Yali asoma Bayibuli. Bw'esoma Bayibuli n'atuuka bwe kyawandiikibwa nga kigamba bwe ki. Bwe munaba n'okukkiriza okwenkana akaluku ka kaladaali, munanagira obusozi nno kisiguka weesuule mu mazzi era n'abawulira. Omukazi yamala okulya ekyo n'agamba mbitegedde olwaniro kannyambale okukkiriza kantuule okukkiriza mu linnya erya Yesu. Mukama atandike okuba nga afuga mu bulamu bwange atandike okukkiriza nsobole okuba nga nsimbuliza nange olusozi luno. Omukazi yalina olusozi olumuliraanye nga lwekwekamu ababbi bamubba, lwekwekamu ebintu bingi nnyo. Kaakati olusozi olwo
n'agenda maaso ga Mukama n'agamba Mukama nakuwulidde nti ojjawo ensozi ojjawo ki ensozi mu linnya erya Yesu nange nzize kusaba olusozi luno njagala lusiguke ate lwesuule mu mazzi era Mukama mpulira okukkiriza naawe ekiraba mwali musabeko ng'owulira okukkiriza ng'owulira ddala ng'okkiriza nti kigenda kola ki kubeerawo va mu bino abasaba Mukama tusaba abaami batubase abaami ab'ekitiibwa Peter omwami obugagga alina ssente alina omulimu oluddayo okusaba n'ogamba otya naye bannange nze alina abaana bano nange bakyayinza okumpasa nze kunyina emyaka nange nsobola okuwasibwa kati gwe sigwe gwe tugamba gwe saala obeera ogitidde awo mu mboozi gy'oba onyumya naye twogera kuona alina okukkiriza muli asigala ng'agamba Mukama wadde ndi mu myaka gino nkyasobola okuwasibwa wadde Mukama nga ndi mu myaka gino nkyasobola okulaba omulimu ogw'ebbeeyi Mukama wadde nga ndaba sirina ssente zonna nzikiriza nga abaana bange bagenda kusoma kubanga ekigambo kyogera mu Isaaya 5:13 nti abaana bange baliyigirizibwa Mukama n'emirembe gyabwe giriba mingi Mukama nzikiriza nga bwe wayogera bwe kigenda okubeera oyo gwe njogerako omuntu alina okukkiriza gwe ngamba omukazi ono yajja mu maaso ga Mukama n'okukkiriza ng'akiwulira nti agenda kulaba Katonda kyeyogera ku kyema kyamwogerako nga kituukiridde n'ayingira ku lusozi yasooka n'alusabira ku ntikko yaalo waggulu n'asaba essaala lusozi gwe ogenda n'aludda wansi eno gye lutandikira lusozi gwe osiguka ogenda kusuulibwa mu mazzi Katonda nga bwali omulamu omukazi n'asaba neegayira Katonda naye Bayibuli esomesa nti essuubi erirwa lisinduukiriza emmeeme yogera mpulire essuubi erirwa naye ekyegombera bwe kijja essanyu likola ki neribeerawo essuubi erimu limanyi okulwa neewulira omukazi nga wayisewo ebbanga mu kaseera kennyini yayingira mu kusaba awozaawo esawundi eyo ebikutuyingirira usigale ng'ogudde emiryango giri ebiri badde bagamba omukazi ono bwamala okubanga asaba essaala talaba olusozi bwe luvaawo n'agenda agamba Katonda Mukama nali manyi nti nno toli mulimba naye obulimba obuwandiika ne mu Bayibuli wagamba nti bwe tunaayagira olusozi luno okukkiriza lunaavaawo ndulagidde lulemeddewo Mukama ani mukyangu Mukama gwe mulimba nze kubanga mbadde n'okukkiriza watugamba twenenye ebyonna mbyenenyeza watugamba tusonyiwe nsonyi abantu bonna kakati nsabe tulibaddeewo Mukama nkuvuddeko n'ebyomusaba mbitadde mukazi n'akita nadde wakaawo mulimu abantu nga wabitadda nganda nayimba nti nkulaba wabitadda mugambe nkulaba wabita abamu wawanika abamu ogamba nze n'atajoni namuta namuvaako bwali agala alikiwuga wata abamu n'embaga tukyagyogerako bamweboogera ku mbaga otunulengi njogera nti nakamiza naggwamu essuubi naye mbaga twagiridde olwaleero abantu nga baggwamu essuubi Mukama ayagala leero okukuzukusa ayagala kukubako enfufu akoze mu katale mu linnya erya Yesu n'obugalo bw'okuba bulaga nti waggweramu ddala essuubi n'obugalo bw'okuba naye waliwo Katonda asaasira bannange akulaba ng'onafuye n'agamba kambasaasire kansooke mbatomera ekigambo tewali kigambo ekiva Katonda ekiri bulwamaanyi ekigambo ekyo ekizza olwaleero kijjiridde ggwe mu linnya erya Yesu Mukama ayagala kusisika omukazi munnange ng'amaze okubivaako wayisewo emyaka giigyo yali yeebase n'awulira abantu nga bakonkona tunootulodde ekawungeezi jjajja wuuwu enkonkonero ey'omukyalo abaana wuuwu webitako nemmanjwa nabeggali era enkonkona yaffe yeeyo kitutuka ku lujinga luggale n'omala gagenda bwaba munda nedda bwaba yeetugidde mu nju leka okonkonanga ngambira naye bantu si buli lujja oluzisewo nti luba luggale amiina era kati omuntu ayinza okujja n'atunkawo n'agaba naye wano tebaase naye buli lujja oluggule si buli lujja oluzisewo nti lubeera luki luggale ebimu bigezaako biba bikutiisa ebimu bisooka nibibanga biruddewo okutuukirira osanga osigale ng'ogamba n'enkya kati sigenda kutuukirira naawe oggwemu amaanyi agakola ki agasaba naye ffe tulina kimu kye tumanyi Bayibuli etugamba muleme nti Mukama ngenda kusomako nnyo mu Luka essula 18 tujja kuba tululaba Mukama waffe Yesu ng'ayogera ebigambo ng'agamba nti Mukama abamulindirira mu kugumiikiriza alitujjira alijja esooka n'atuwa ekisampo ey'omukazi yali nga asaba
ayagala omulamuzi akole ku nsonga ze naye omukazi omusajja nga tawulira naye omukazi n'alemera ku musajja yalemera ku musajja mpaka ng'omusajja akoze ku nsonga lwaki omukazi omusajja okyakola ku nsonga eno kubanga yalina ejogolako kubanga bamulemeddeko mulimu ebintu nga bali togenda kukifuna naye ng'ogenda kukifuna kubanga okiremeddeko amiina ng'okiremeddeko olyoka okifune abamu osabira ebintu nga mutwalo bwe tukubuuza lwasalidde eggulu batini abadijjukira wano ngambira naye bantu nsaba n'enteekaawo yogera mpulire nsaba n'enteekaawo tokyagoberera tokyakola waliwo abantu nga tokyagoberera omeka mwena byawandiika ebyomwaka nga gutandika wawandiika mwawandiika omeka nga akapulo kyakatunula banoogamba mukama kino sinnakira ambira naye bantu ye ne babeera wano abantu abamu bawandiika ne basuula eyo bo bamanyi ne beebaka oba mukama alikola njagala olwali tugenda kutandika okubeera siriyasi mu kusaba ofune n'ekitabu muwandiika esaala z'osaba mu linnya erya yesu kyamala kyotiikinga kubanga omusajja oyo yasuubiza mwesigwa n'okukola yagenda okukola mu linnya erya yesu tewali kigambo ekiva mu kamwake ekiri bulwamaanyi okukola kwakyo tugenda kutandika okusaba ng'oli siriyasi olina pureya jona togera oluzungu mpulire pureya jona baddemu bagambye mbu tewasoma oba sigweva okwogera oluzungu kati haleluya tugenda kuwandiika ng'obeera simaati ne mu kusabako ng'obimakinga mukama kyamala kyomaakinga embaga okwanjula ng'amaakinga okubedde embaga eyewedde mukama nakusaba abalongo n'akazaalako omwo ow'okubiri ajja mpola amiina kati omukazi bwe yali yeebase bamaze omukonkona bayingiddewo kaakati mukwano gwange abasajja n'amugamba mukazi gwe bennyonyi n'olusozi luli mubannange nzananyimirwo ssebo tunyabo tunoonya maramu lutuguze mukazi nga baguza lusozi baguza obukadde nkaaga ebiseera ebyo busaali sente nyingi nnyo kaakati gwe mukazi anyumirwa gatandika okweyagala kati biyibye esaala yali yageerabira yali yakola ki ekiro nga yeebasenga mukama tatumbula nyabo ng'agogomoka mu kiro omanyi osobola okuloota nga otegeera mukimanyi kati nga mukama amuzuukusa mu kiro naye nga yeebase bino abiraba nga yeebase naye nga mukama amuzuukusa naye byonna bikyali muki mu kirooto amugamba munnange basi bagamba ndi mulimba gomukazi ani oyo gomukatonda sabonze katonda nyabonze katonda wagamba ndi mulimba mukama nze nvaako siina bye nakulimba ogambye nga mukama mbikomezawo mu birowoozo ngaddamu abijjukira byonna ng'ajjukira ng'ayigiri yeeraba ng'ayogera mukama olimba nasaba nenkola ki nentekamu okukkiriza teolikola oli mulimba mukama n'amugamba essala yo nagiwulira naye nga wali osaba olusozi luveewo nga tolina kyolufunyeemu nentegeka nga njagala olusozi lwabadde osabire okuvaawo luveewo naye ng'ofunyeemu ne ssente haleluya omukazi n'afuna n'agamba mukama onsonyiwe olw'obutali butuukirivu bwange mulimu abantu kumbe nga bulijjo olina kyosabira nga kikyaludde obadde weetamiddwa naye nga mukama ayagala agenda okukikola bannange ng'ogenda kukifunamu nnyo mu linnya lya yesu ng'ogenda kukifunamu nnyo era bannange togwamu maanyi sigala ng'olinda katonda sigala ng'osaba sigala ng'omugamba mukama n'obuli baddi n'akulaba ng'oyanukudde okusaba kwange erinnya lya mukama lyebizibwe mulimu abantu nga n'enjiri kati yakutama tokyagala kuwulira ogamba nekanga tubalabika mesagi mu mesagi n'ogamba bannaaye kale katugende munnange ate bayise tunaakola ki yogera nti nga twaggwamu naye mukama agenda kukubako enfuufu mu linnya lya yesu agenda kutuuma olusozi olwo ate olufunamu ne ssente weeyagale mu linnya erya yesu essaala ye mukama agiddemu mu maanyi agamba olwomulumu omanyi mulimu ebintu ebyewunyisa olira omusajja ne bayita dawudi ayogera bwati zabuli 40 zabuli 40 mwetuli tusomere ennyiriri Psalm 40 ojja kwongera ku microphone y'amaanyi zabuli ya 40 egambye etya atuuseeyo bayibuli egambye etya bannange zabuli ya 40 mu kitabo kino ekiyitibwa
bayibuli kitabo ekyasinza okuba ekikadde mu nsi yonna ekyasinza okuba ekyamakulu mu nsi yonna Zabuli 4 olusooka nalindirira Mukama n'okugumiikiriza wulira akagamba ako nalindirira Mukama n'okugumiikiriza kati wuliriza si buli alinda nti agumiikiriza nkaddemu kawulire nkaddemu si buli alinda nti agumiikiriza okugumiikiriza kwekuliwa kwekulindirira ku Mukama naye nga teweemulugunya kandete example otudde ku ntebe abasawo bagenda kukolako naye bwe weesooza ebisawo byawano tebijja tolina oluvannyuma lw'essaawa 2 zino ziyingira 9 ebisawo byawano kati oyo tali kugumiikiriza oyo alinda naye takola ki mu kugumiikiriza kitegeeza okulindirira nga teweemulugunya kyono kyagambye nalindirira Mukama n'okugumiikiriza kyekyaddako okulira n'antegera okutu na Mukama n'antegera okutu yogera nti Mukama mmanyi yogera mpule ng'ontegedde okutu era kulimu olwo n'oyanukula okusaba kwange kikubira engalo mu linnya lya Yesu nti nalinda Mukama n'okugumiikiriza n'antegera okutu n'akola atya n'ampulira okukaaba kwange n'ampulira okukaaba kwange okukaaba okuli awo si kwe kw'amaziga tetuzalina kyakulya abange Mukama oli luddawa ekusiga wayita okusaba agamba kugabayita amaziga tegatengula Katonda ekitengula Katonda bakiyita saa amiina n'ogamba otya Mukama nkwebaza kituufu tewali kyakulya wano olwaleero naye bayibuli esomesa mu Zabuli ya 34 nti ntuuse kutuuka wano sirabanga baana ba mutuukirivu nga basabiriza ekyokulya Mukama nzikiriza ng'ogenda kwanukula ne banyumiza ku musajja yali yeetaaga ekyennyanja kya mukyala we ng'ali lubuto ate yali musumba yeetaaga ekyennyanja kya mukyala we yali ki lubuto omukyala yayoya mulimu abakazi abayoyesa amajanja abayoyesa akaki ate mu abakazi abalwana bw'otuuka ng'okuyoya bannange toyoya bintu bya kidomadoma kunjoya okutuula okumpi n'ettooyi toyoya bintu bya kisiru naawe eyo ebintu by'amagezi chicken and chips ate mu lubuto bw'oyoyeza bw'osambe otuule wansi osiike ebigere omwana ayagala chips omwana ayagala kakati omukazi n'oli yali ayoyesa kajanja ayoya bw'asiika ebigere nze nfa omwana ayagala kyennyanja tayogera nti ye yakyagala emusule Katonda getakkiriza Katonda mukyoyo nga n'ekyennyanja kibuze omusajja n'awulira ennaku ku mutima nga mukazi we ayogera ebigambo ebyo n'afuluma wabweru n'agamba naye Mukama lwaki nswala bwe nti okumala ebbanga lino lyonna n'ekyennyanja kirina eggula ng'omukyala ali lubuto naye nzikiriza ng'oli Katonda yatonda eggulu n'ensi ensi yonna yo n'okujjula kwayo ng'omukazi musajja agenda okuwulira ebintu ebipapala mu bbanga agenda otuna mu bbanga waliwo empungu 2 zirwana naye ng'emu yina gyekutte mu kigere kyayo eno wansi nezirwana kati agenda okulaba ekintu kibakutte nga kiva nga kikitadde nga kigwa kyava mu bikata bya lumonde n'agamba kyekigudde mu bikata bya lumonde kangende ndabe ng'empuuta eyakula zino ezirina n'olususu nga lutandisa okufuuka olumyufu oba baziyita simpuuta ege yakula neewula ate nga n'omukyayo yangege empungu nga yakijja mu mazzi yakikombako nti ekiridde yakijja mu mazzi n'enjala zaakyo n'ekituka n'ekita nga kikyalimu n'akasambagala omusajja ng'abaka kyennyanja ng'akireeta nga bakalakata ngege yaabwe ngege yaabwe omukazi ng'ali ekigege nafumbira omusajja alina amagezi kumbe si musajja alina amagezi omusajja alina okukkiriza mu linnya erya Yesu nze mbagye ku by'okukkiriza ezo engalo z'okuba zonna ziraga nti gwe tokyakkiriza bwegambira ddala nze mukyala nsamba musambe ne neeyongerayo tandikako kajanja kati ono Yesu asamba musambe asaba busabe n'aleeta ekkola ki engege okuva mu bbanga omwana olabeye ekyenyanja ekinyonyi ekireeta engege
omalobeka ekinyonyi ekiriisa omuntu temusomangako ku Eriya bwe yaliisibwa ekinyonyi kyaleetanga ennyama ekiriita n'omugaati munyama temusoma bayibuli zammwe olaba njogedde ku kyenge n'olaba nga kizibu nnyo olabeka tosomangako ku Eriya yatuula ku gagga Keresi ekinyonyi nekiriitanga ebifi by'ennyama nekiriitanga n'emigaati Eriya n'alya n'atafa njala jogera nti Mukama olaba okozesa ebyennyanja olaba okozesa ebinyonyi n'oyamba abantu baako boogenda okukozesa Mukama okunziga mu kinnya mwebadde mu linnya erya Yesu Mukama akikukolere nga bw'osaba akikole mu linnya erya Yesu otemukyajja yongera okusoma n'ategera okutu n'ampulira okukaaba kwange n'akola atya era n'anziya mu bunnya obw'okuzikirira mu bitositosi owulira n'anziya mu bunnya obw'okuzikirira mu bitositosi ebitositosi kitegeeza okuba nga tolina gy'olaga mwalikoleseeko ng'odduka nga wakola emisinde naye nga tokola ki nga togenda emisinde tekivaayo n'ogiddamu nga tekigenda waliwo embeera ekukwata n'ekutambuliza abo myaka 4 myaka 7 nga bw'otuula wansi ne mugatta bye mwakakola mu myaka 7 nga famire ate Katonda nga tewali nga bwetunulya bye mulinawo bawulira obusungu bukukutte ng'emyaka gigenza odduka buddusi bw'okirabanga kirooto naye nga mu nsi ey'omubiri Mukama akutegeeza nti mu nsi ey'omubiri waliwo ebyakusibira awamu odduka naye togenda Mukama kyava ayogera atya ayogera okusumulula ebigere byaffe okubijja mu nvuba Laazaalo yali mu ntaana baali bamusibye emirundi emeka 3 baali bamusibye feesi ekikiridde fefa ya Katonda nga tekyalina fefa ekyokubiri baali bamusibye emikono ekyokusatu baali bamusibye ebigere emikono ekikiridde bizinesi sitaani nga n'akukuba asobola kukwata bizinesi omuntu omwavu mangu wakukuba akufuga sitaani ayagala buli muntu amwavubaze asobole okuba nga amufuga omwavu oli mwavu tugeze tulina naziza abaana mu ssomero omwana bamwagisaza emitwalo emeka 65 kudda mu ssomero n'osanga essajja neripaakinga pajero yaalyo nerigamba mukazi gwe ondabekedde bulungi njagala tugende osuleko nange ekiro kimu ngenda kuwa obukadde 7 alo buuliza nayiba nti okola otya kozi omwana yetagamba adamu emeka ekisajja gikuwa obukadde 7 buuliza nayiba nti tukoze tutya olwo olwesitandise kukuba bwama olunaku olumu nawe lukulemesa obukadde 7 bwewulidde agamba nti agenda kuwasika ddala agenda kuleka mu makaago lunaku lumu lwokya lukka kiro kitya kimu bukadde 7 abalokole Mukama yabazibwe Yesu yogera nti obwavu bubi Mukama butwale kikubira engalo gambe Mukama twale obwavu bugende ontobugedda mulimu akaseera ako kennyini Setaani n'atandika okubonga ebigambo eby'amaanyi n'agamba lowoozamu kati obukadde obwo 7 enkaaga mu 5 bw'okisasula osigaza bumeka 6,35 kakati ogenda kukolako omudaala gwa mukadde bumeka ye mudaala ogenda kulwandisako ennyumba yange osasuleko emyezi emeka emyezi 3 gy'emitwalo meka 75 bino ogenda kusuubula okole bizinesi obulamu buteredde awulire ekibalo era kyovula bw'osanga abaana ba Mukama bangi mubagudde yogera nga Dawudi byayogera yagamba bw'ati gamba nti ayi Mukama toŋŋanya kwavuwala nyinza okwerabira erinnya lyo nyinza okuswaza erinnya lyo nyinza okuva mu kisa mpa ekisa ekiyimirira nneme kubeera mu bwavu mbeere mu bugagga ate n'obugagga buleme kunzija Katonda mu linnya erya Yesu kyokka okusinga byonna ompa omutima ogunanjigiriza okubeerawo mu mbeera zonna oba bwavu oba bugagga byonna mbibiyitemu nga nkyalina essuubi mu linnya erya Yesu mukubira engalo ez'amaanyi Mukama mulimu abantu bambi ng'obadde oweddemu ddala yongera agambe nti nanzija mu bitosi nanzija mu bunnya
bwe yamala okunzija mu bunnya buno mwalimu ki mwalimu ebitositosi ng'ebigere bye byakwatibwa yogera gamba nti ebigere byange bino kwata ku bigere byo ku magulu go gamba nti amagulu gange gano n'ebigere byange bino ekikoligo ekiribaddeko ekyapika ekibadde ku bigere byange olwaleero nkimenyaamenya era nkikutula mu linnya erya Yesu ebigere byange bisumululwe ntandika okulaba omukisa ntandika okwanguwa n'ebyo byenkola mu linnya erya Yesu. Mukama akigere mu linnya Yesu mule tusabye. Ebigere mulimu abantu n'obotanga ekigere kivunze nga mu kirooto olwesa ekigere kikoze eki kati gwe n'otamanyi kyekitegeeza kumbe ekigere ekyo ensonga lwaki olaba nga kivunze Mukama akulaga nti amagenda ge baagavunza tokyalina gy'oyinza kugenda. Mukimanyi nti abantu nga baloga ekimu kye bakozesa ki bayoola ettaka bayoola eki kubanga kwokoze eki kwolinnya kati ettaka ero gye balitutte gye bakologera. Omusajja nali musabira yali alongesa ava Mukama nsimbi eyo yali musamize nanga musumba kankunyumize tubadde tukola tubadde tutta abantu kunze mutya nti tubadde tuddira ettaka tuddira ettaka ly'omuntu gwe twagala okutta ne tuliyoola we yalinnye oba wagenza okulima mu bikata bya lumondi ova kusiga nakusina abantu basiga atabamu ekigere ekyo kyamaanyi kirekawo maaka ngaekola ki ngeweerera ddala. Amin. Kaakati omulogo n'ayitako mu lusuku n'alyoka akola ki akisenera ddala kyonna n'akiyoolawo ekigere kyo wewalinnye n'akitwala. Kati bwe batuuka eyo engeri gye baagala okutta liddaalo gye banoonya bwe baagala kutta ng'ofudde mutwe era bafuna eddaalo ly'omuntu eyafa omutwe. Bwe baagala kukutta nga osibye amaaso bafuna amalaalo og'omwana eyafa nga tazibudde. Bwe babeera nga baagala kukutusuula mu mmotoka bafuna omuntu eyakubibwa emmotoka. Kati bagenda ettaka lye bakuyodde ne balegatta nti nerye bajja ku malaalo ne balambirizaako emisamba n'emizimu ku ttaka eryo. Kaakati tomanyi kikuyingiza mu mmotoka naawe emmotoka era eyitawo ogenda okula eddoboozi ligamba dduka oyingire oyingira. Omusajja nannyumiza engeri buli gye battamu abantu bannaye ng'ate bituufu omuntu mutuuka we bamutomeredde nga temulaba ngeri ki bandimutomedde naye nga bamutomedde alugefudde. Naye abasamize bwe balina ebyo ate ffe Katonda waffe ow'amaanyi naffe agenda kussaako amafuta owulire eddoboozi erigamba yingira mu bizinesi eyo bannange ogiyingire olyoke ogaggawalire ng'okamale bumaze mu linnya erya Yesu. Naawe ojja kuwulira eddoboozi ne maama lwaki neera erijja nga sokusomera nnyiriri tusomere wamma Isaaya 3:21 Isaaya 3:21 wekamba mulire oluusi ebintu bino bimulaba Setaani akola yebiva mu bwakabaka bwani bwa Katonda. Naye Mukama agenda kuwaayo eddoboozi olwaleero erinaayogerako naawe ligamba yingiramu eyo bizinesi. Nabanyumiza omukyala wano yajja n'angamba musoma njagala onsabire nfune bizinesi. Ne Mukama tugenda kusabira ogende ofune ki okandika okukola bizinesi ne tusala essaawa. Bwe yeddayo n'aweta ekirooto nga Mukama amugamba genda nga Mukama amulaga mu kirooto ng'atembeeya engoye atembeeya katenzi engoye ezo bwezityo. Buyajja nanga omusumba nalwesa entembeeya kateni konza ogwo omulimu genda otandika okukola kapito gw'olina genda ogule kateni tandika ozitambuza mu byalo. Omukazi yakola ssente yazimba yaweerera abaana bonna ne bamaliriza okusoma n'agula n'emmotoka avuga kati gweno ojja kuddamu ebyo ng'ani atambuza kateni gani tuula ewaka ng'ani akola kyapati zikole muwandugulamu emmotoka mu linnya erya Yesu. Ekigambo ekinaaba ky'okwogeddwa eddoboozi n'onawulira nga likusindika abasomesa nga bwe bakikola n'owula eddoboozi erigamba genda ogwe mu mmotoka ne Mukama asobola ekikola nagamba nawula eddoboozi erigamba genda okole bizinesi. Tusomere egamba etya Isaaya 3:21 n'amatu go ganaawuliranga ekigambo ekikuvaako ennyuma nga kyogera nti lino ly'ekkubo mulitambuliremu. Eddoboozi eryo likubireko mu ngalo ez'amaanyi mu linnya erya Yesu. Yogera nti eddoboozi eryo nange Mukama nkusaba olwaleero ntandika okuliwulira erindaga ekyokukola erimpisa we sisobola erinaayogerangako nange nga nsobeddwa mu linnya erya Yesu.
kusabidde eddoboozi lye Mukama alikuwe erinaayogerangako naawe oluwulirenga kati abasamize engeri gy'omu gye battaamu abantu babayoola ki ettaka olw'ebigere byabwe ddayo mu Zabbuli wali ebigere byaffe bigenda ku ssomo lw'olwaleero n'amagenda gaffe nalindya Mukama oyongera okusoma n'ateeka ebigere byange ku lwazi n'ateeka ebigere byange ku ki n'anyweza okugenda kwange n'anyweza okugenda kwange yongera era n'oluyimba olujja alusizza mu kamwa kange nti n'oluyimba olujja Mukama tamaze kunzija bujja mu bitositosi n'ambekaawo naye antadde ku lwazi olwazi kitegeeza ki nga waakutadde tokyasimbuka nga Mukama akusimbye ng'akuwadde bizinensi si yakubanga buli kaseera eggwawo naye ng'esigadde eyimiridde erinnya lya Mukama lyebazibwe nga bizinensi kwezikidde si bino byakubanga Mukama akuwadde omukisa ne gumala mwezi gumu ate ne biddemu Mukama byakola bibeera byangalakkalira ekyowandiikibwa ekyo ekiri mu mubuulizi Mukama byakola bibeera byaki byangalakkalira tebibeera byakaseera buseera bibeerera emirembe gyonna kino kyagamba nti wamala okunzija bitositosi takomaawo naye anteeka luddawa ku lwazi mubuulizi 3:14 manyinga buli Katonda kyakola kinaabanga kyalubeerera tewali kintu kiyinzika okwongerwako newankubadde okukisalirwako era Katonda kyeyava akikola abantu balyoke batye mu maaso ge Mukama akola byaki byankalakkalira amiina bakuwa obugagga nga bwankalakkalira si byakunyumya bunyumya abo tebalabiraawo okubeera bwe batyo baali bagagga ng'olubanyumya kuggwe njagala ng'olina omukisa gwankalakkalira kino kyagambye namulindirira n'olugumikiriza nanzija bitositosi bwe yanzija bitositosi nanteeka ku lwazi takomyawo nampa n'oluyimba oluki olujja ofune ku luyimba olupya naye mubaddemu ennyimba ze muyimba eyo nga sibanyumira olumbeera obwavu tantara londomanyo mpesama sirina kyengenda londomanyo londomanyo omusajja bamwitangani yayimba amayimba ago omwavu nafunafuna nenkuba netonnya nekuba lumbeera obwavu tantara yogera nti Mukama agenda kulukomya nimbeego oluyimba olulala mulinnya erya Yesu nangira oluyimba empya enyimba empya ng'olimu kuyimba luyimba lupya oluva eri Mukama bino bibadde okaara bino bibadde oyita omwavu fakafenyera embuga lyalabesi nerufu abanaku baabwe nerufu bampala ezinywera migwa tunazza kutya abaana mu masomero igwe empala enywera migwa Mukama agenda kukyosiza ku luyimba mu linnya erya Yesu enisa ye bw'ayogera nti Mukama agaba ennyimba mu kiro erinnya lya Mukama lyebazibwe mu biro ng'owulira okwoye mu budde obw'ekiro mu budde obw'ennaku mu budde obw'amaziga nga tolina ssubi lyonna waliwo Katonda agaba oluyimba waliwo Mukama asobola okuleeta oluyimba olujja n'olufuna mu kamwako mu linnya ly'omwana wa Katonda ani Yesu Kristo twagala okumikaabirira naffe leero abeeko oluyimba lwakola ki lwatuwa yogera nti ayi Mukama naawe ddamu n'amaanyi ngambira nayimba nti wadde tokyasuubira naye ddamu n'amaanyi naawe kale gamba nti ayi Mukama mu linnya erya Yesu nga bw'ogaba ennyimba nange ompeeyo oluyimba lw'engenda okuyimba mu linnya erya Yesu ndabe Katonda ababadde basekerera obulamu bwange bampulireko nga nnyimba oluyimba mu linnya erya Yesu nk'olyo oluyimba olw'obwavu oluyimba olw'amabanja oluyimba olw'ebirwadde oluyimba olwa lwenti nga bazze okungongona ndukooye mu linnya erya Yesu nsabayo ku luyimba olupya nga nange njogera nti ndeese mabaati okusereka ennyumba yange nti ndeese tayirusi okutereeza fuleewa nga nange njogera nti emmotoka yange njiva gitwala mu galaki nga nange njogera nti ku lw'omukaaga kwandula kw'abaana bange nangira oluyimba olupya lukubireko mu ngalo oluyimba olwo olupya oluyimba olupya oluyimba oluki olupya nakaabira Mukama n'okugumiikiriza nanzija mu bitositosi nanteeka ku lwazi nanteeka oluyimba olujja mu kamwa kange yogera ki ekiraddako awo abantu bangi era n'oluyimba
oluyimba olujja alusiza mu kamwa kange kwe kutendereza Katonda waffe. Bangi abanaalabanga ne batya ne beesiga Mukama. Bangi bagenda kulaba Mukama byakukoledde batye beesige Mukama. Mugamba bulire olunaku Kaana lwe yali ng'ali mu kusaba ebbanga nga liruddewo omukazi ono Kaana omanyi njagala okutegeeza waliwo ensonga bakiyita emubiri waawo ebimu bisobola okulwawo nga Mukama akyalina byapanga ebimu bisobola okulwawo nga waliwo emizimu egirwisa waliwo emizimu egikola ki egirwisa naye Mukama agenda tusibako amaanyi agagenda okubanga gakola ki ganguya ebyo obeera ng'oliko mizimu girwisa ebirooto ebyo badde oloota ng'olaba odduka tokola ki togenda bintu nga tebitambula muntu akusuubiza sente yakusuubiza sente ali bweru naye tezijjanga kumala ebbanga lwaki kubanga mu kifo ky'okusuubirira mu Katonda gwe wasuubiriramu oyo omuntu ne bagamba wano omuntu ne bwakusuubizanga sente ezenganawo obungi tosuubiriranga muntu oyo naye suubiriranga mu Katonda yagenda okuleetesa omuntu oyo sente asobole okuba nga aziguwa erinnya lya Mukama lyebazibwe bikola nange mu Samwiri ekisooka essuula emu ne tugenda okusoma nga tukkirira wansi egambo ekya Bayibuli Samwiri ekisooka mulimu ebimu nga biruddewo lwakuba naawe tuweeseetinze bulungi tulwetadde mu position yakubanga olaba Katonda byakola ebimu birwawo kubanga tomanyi biroobyo ebiro bimanyi okuyitako nga tomanyi omanyi lumonde bwamala okukona ne bwe tukuba ttata y'enku oddemu okumutereeza tosobola kumutereeza egambo ekya Bayibuli Samwiri emu ssuula esooka olyo lusooka ekisooka essuula emu olunyi lusooka badde ngambe abiri okay kansome nga bw'ogendayo abo waaliwo omusajja oweeranga Zayimofimo ekyomunsi ey'ensozi eya Efulayimu erinnya lye Erukaana mutabani wa Yerokamu mutabani wa Eriku tumutegedde mutabani wa Toopu mutabani wa Zoofu Omwefulayimu katugenze ku nnyiriri era yalina abakazi babiri omu erinnya lye nga ye Kaana n'omulala erinnya lye nga ye Penina era Penina yalina abaana bangi yalina abaana naye Kaana teyalina baana ate Mukama buli ekitole nga bwegenda obulungi kitole yatandika bweti omukazi gwe basooka kuwasa yali Kaana naye Kaana nga tazaala Kaana bw'ataazaala ne bawasa omukazi omulala gwe bayita Penina n'alyoka amuzaalira obwana wano n'okitegeera ndowooza buli mwaka yazaala kubanga bano tuyogerera bino Penina yalina abaana 13 abaana 13 eddazeni n'ekitundu mulimu abakazi abateezaazisa alo nga bazaala buli mwaka waliwo omukazi adda ngamba yalinako akaana nga ka myezi 3 ate nga olubuto era alina olubuto luki olulala akaana ka myezi emeka naye nga alina olubuto luki kale mulimu abantu abazaala muganda wange naawe nokijjamu enjawulo ono yali azaala 13 Kaana nga talina emyaka gya Kaana ne kitandika okulwa wulira mulimu abamu ng'emyaka girwa kubanga bakuwaaniriza mpolampola neno emyaka gigenda kati wulira era yalina abakazi babiri omu erinnya lye nga ye Kaana n'omulala erinnya lye nga ye Penina era Penina yalina abaana naye Kaana teyalina baana abo omusajja oyo yavanga ku kyalo kye buli mwaka n'alina okusinza mu kuweerayo mu Siiro ssaddaaka eri Mukama ow'eggye ne batabani ba Eri bombi Kofuni ne Finekaasi bakabona eri Mukama baali eyo abo olunaku bwe lwatuuka Erukaana kwe yaweerayo ssaddaaka n'awa emigabo Penina mukazi we ne batabani be ne bawala be naye n'awa Kaana emigabo 2 kubanga yamwagala Kaana naye Mukama yayaggalidde olubuto lwe mujja we n'amusunguwaza nnyo okumweraliikiriza ngambira nayiba nti Kaana mugambe nti Kaana weetaagayo abanaakuyigganya weetaagayo abantu abanaakusosompereza abanaakujeregajeriga amiina abo batera okusindika mu kusaba abo abajerega abo walemma gweyo nammwe musobola okubaako emutuuka Kaana Penina yajereganga Kaana n'amujerega n'amugamba bwa Penina obwana bwange munnange bunno kati ndowooza omwami bwe yabeeranga nga yasuze waani wa Penina amini wa Kaana nga gye yasuze
Penina nga ekiro saawa ngeyo matundu budde saa 8 mwami abaana bakaaba agaana kakaba kumbe yakasunye omwana adduke buliri bwani bwa kaana ajja asule ngwa Penina akaana nga akasuna ne kakuba ebiranga panga Penina era kaana erukaana ina kuva buvi mu kisenge kiri ajja asule ne wani ewa Penina nekimulu akaana nekimulumanga nnyo kaana n'abeera mu busungu okumala ebbanga kaana ne bimutama ng'omusajja yamuwanga emigabo ebiri abo omusajja we bwe yakolanga bw'atyo buli mwaka ye bwe yalinnyanga okugenda mu nnyumba ya Mukama n'amusunguwaza bw'atyo kyeyava akaaba amaziga n'agaana okulya yogera nti kaana atabuse nammwe mukimutabugeeko olumu n'onesoma ku musajja wano yayingira mu kusaba n'okusiiba n'agamba atya yagamba tewali kulya mmere n'abaana teri kulya n'ente n'embuzi n'endiga zonna teri kulya mmere tunonde Mukama ne basaba ne batalukira Katonda mu kusaba Mukama bwe yalengera nga abantu bamaliri n'aggulawo omukisa gw'eggulu naawe tabukako naawe kola ki weekyawe emmere ogisse ku bbali ogambe Mukama njagala kuwona weekyabeko naawe ogambe Mukama emyaka gigenda bannange bunalaba abaana bangalira munda nga sinsala ku mwana ekimala kimala mbulogose mu kusaba yingira mu kusaba tabukako nadaneba ntabukako sikudda obubuzi abange Mukama alisaasirira eyo nedda kaana bwe yasituka n'agamba n'emmere ekitadde ku bbali ekimala kimala nkooye okunsa okubogereka nkooye okunsekerera sigenda kuddamu kulya n'ayingira mu kusaba olunyira omunaana awerukaana musajja we n'amugamba nti kaana okaabira kiki ekikulobera okulya n'omutima gwe kiki ekikweraliikiriza nze sisinga baana 10 gy'oli obulungi olimba tobasinga kubanga nja kufa nga bampisiza nammanyi mukimanyi omukazi afa nga tazadde bamuyisaawo abaganda bayisaawo omuntu afudde nga tazadde abaganda we muli mazze omuntu bafa nga tazadde mumuyisaawa manju naye nno simanyi gwe bakijja oyo sayansi gye yava okuyisa abantu emanju naye kigwa baba balabiddayo ng'obalese bubi nnyo ng'okuze n'obuuza myaka 5 tolese muki mwana ebimu byakwerwanaku n'oyingira mu kusaba n'ogamba Mukama zuuno nyingira 3 suulo yadde muvubuka yenna agamba gyowange sitole ki Mukama emyaka gigenda sebo nzize mu maaso go nkyaye emmere nzize Mukama obudde bwange bwemputako ebintu bitandise okwonooneka Mukama nkwegayiridde eyamba yingira mu kusaba yogera nti ngenda kutabukirako nange olwaleero ku nsonga eno yogera nti ngenda kutabukira ekirwadde kino ngenda kutabukira embeera mu kusaba kw'olwaleero Mukama tumukubire engalo agenda kutuyamba kyofa watwaleseeyo ku mirimu n'ogamba maama kansi otegendeko eri Mukama omanyi nti osobola okutuula mu dduuka ne buziba ng'otuuze siringi mmeka 2 n'odduka mu maaso ga Mukama n'ofulutukayo n'ogenda n'oggulawo edduuka mu ssaawa 2 n'okola emitwalo ameka 4 nsaawa mmeka 2 abange kyofa olaba ekyayi kyogera nti ekyandeese wano nazze n'ekyayi waliwo embeera gye njagala okulaba ng'edduka ng'eva mu bulamu bwange mu linnya erya Yesu ate Mukama agenda kikkolera nga bwe tusaba nga bwe twegayirira Mukama agenda kukikukolera njagala naawe lumu weekyaweko era weekyaweko njagala nkulabe ng'osaba essaala nga n'omutwe gunyooka omukka omutwe gunyooka omuki nga saala gy'osaba yokka mamba obudde bugenda oyagala kutuuka kukuwasa mbaga nga tokyasobola kussaako munno bulungi mpeta impassionate dagga tudde ebifaananyi amondeke mbewashabepeta yogera nti kiddira eri olinnya erya Yesu empeta ogiwase amirimu mukyobuto museeko empeta omuwase nga okyali muto ng'okyali muto mu linnya erya Yesu ng'okyali ago nga tonnakaddiwa agoyagalwisa bambi kaana onyomera lugambe lutya soma tulire
olunyi lwa mwenda Samuel ekisooka. Awo Kaana n'agolokoka ng'amaze okulya mu Siiro era nga bamaze okunywa. Awo Eri kabona yali ng'atudde ku ntebe ye awaali omufuubeeto ogw'omu yeekaalu ya Mukama, n'omwoyo gwe gwali nga gumuluma, n'asaba Mukama n'akaaba nnyo amaziga. Bambi Kaana yalina omwoyo nga gukola ki? Nga gumuluma. Mulimu abantu ng'ennaku ekumazeeko emirembe, mulimu abantu baliwo ekirwadde ekikumazeeko emirembe. Weebuuza gye kyava naawe tewamanyi. Sente zibalidde mu ddwaliro ng'ojjanjaba ekirwadde bw'ozigattamu oweera ennaku. Naye tugenda kukaabirira Mukama ekiro ky'olwaleero, akawungeezi k'olwaleero mu linnya erya Yesu. Yogera nti Mukama tagenda kutuleka, agenda kutusisinkana. Mukubira engalo ez'amaanyi, agenda kutusisinkana. Yongera awo Eri kabona olw'omunaana olw'ekkumi neyeeyama obweyamo olw'ekkumi n'olumu neyeeyama obweyamo. Waliwo wewulira ng'embeera ekutamye n'oweeyama n'obweyama n'ogamba naye Mukama bw'onziddeko ekiswalo kino nange ngenda kukuweereza, nange ngenda kukola bwenti. Mukama bwonna nnyambira abaana bange ne bava mu kunkubiranga obusimu. Wulira obusimu obuva mu baana. Alo maama, munange mama Merry Christmas. Munange otaasire ffeno n'ekyokulya kyabuze. Mama oyinamu ebbiri ziweereze. Obwana bwakiri mbugulira ejjolo ejjasiwa n'akawunga ka muwogo kilo ya 10 maama. Naye munkaabirira. Yogera nti ekintu ekyo kifiire ddala. Nze abaana bange okukubira obusimu obutali mu magezi. Abali bano nga naawe obadde okuba obusimu, tugenda kusabako naawe mu linnya erya Yesu. Mulimu abazadde bannange n'owulira ng'ennaku ekutta. Twatuuka e Tanzania ne mpulira obusungu. Omukazi omukadde nga mu famire yazaala abaana, omu bishopu, omu dokita, abalala ba inginiya, abamu basomesa, naye ng'ennyumba enaatera okumukuba. Omukazi oyo nga mwali nga Setaani yageta abaana yasimula erinnya lya nnyaabwe mu mitwe gyabwe. Mulimu n'abamu ababaloga eddogo eyo, abaana ne bakuttamwa nga tebaagala kulabako, nga bayinza okwogerako ekigambo nti wabbi. Abaana bennyini bajja ne balumiriza maama atera okuba nga yabbi, nga be bazze okulumiriza. Bw'osanga tebayita abasabizaako. Naye naffe Mukama tugenda kumusaba atukwatire ku baana baffe. Bannange omwana waakumewo okukulabako, okuba enduulu ofeeyo zinaamazina mu linnya erya Yesu. Okutuleko mu motoka ye mu maaso oli akuveeko obukyalo obuze ku batuuze, akuzzeeyo ekawungeezi mu linnya erya Yesu. Ku makya akutambuze mu batuuze, akuzzeeyo mu linnya erya Yesu. Bannange osuleko mu nnyumba ng'abaana be bagizimbye, ekisabye mu linnya erya Yesu. Mukama akuwe ku baana abagasa. Abaana bo bakugase, abaana bagenda basse ku luno nga tebasse kukaaba, tebasse kusindira ennaku gye bamaze nga tebalya, tebasse kusindira bizibu, naye nga bazze okukwegayirira, okutegeeza nti maama omanyi tukkiriza ove mu nnyumba eno, tukuzimbidde ennyumba endala wali. Mu linnya erya Yesu nkusabidde Mukama akikole. Mukama kyasingane ku baana bo. Olumu tweyama ne kumweyamo n'ogamba Mukama bw'okola bw'oti nange nkola bw'enti, naye nzigyako ekivume, nzigyako ekiswalo. Bayibuli tugyebaza mu Zekariya 8:13. Wulira bw'egamba 8:13. Bannange waliwo Katonda ajjako abantu ekivume. Yogera nti waliwo Katonda ajjako abantu ekivume. Yogera mpulire. Era naawe agenda kukikuggyako olwaliyo mu linnya erya Yesu. Mukama kituggyeko atwambaze omukisa, ayiringise ekivume kigende. Niye bannange mulimu ekiseera olubuka n'owulira nga weekyali, n'ogattagattamu obusente bw'okoze, n'ogattagattamu ebintu by'olina, ebintu Mukama byakulwadde, n'ogattagattamu ebbanga ly'omaze, n'olaba nga amaanyi go mangi nnyo g'okozesezza, naye nga tolina ky'ofunye mu maanyi go. Ebintu bifudde, ebintu by'olunze nga bifa, ebintu by'okola nga bifa, nga buli kimu kyonooneka, emidaala gyonooneka, buli kootandika nga
bayigganya nga bakasengula mu bizinesi bakola bonna bufa buppi ebirwadde nabyo byafuuka ebirwadde setaani ng'akumazeeko emirembe abange mukama yeerayiridde agenda naye kuva mu ggulwake okutuyamba mu linnya erya yesu waliwo katonda akwatibwa ekisa abantu be yabuuza mu kuva 3:7 nti nkole kiwano ng'abantu bange babonaabona kyenvudde nzika okubawonya okubajja mu nsi ey'okulaba ennaku bayingize mu nsi ekulukuta amatanga omubisi gw'enjuki haleluya ngusabidde mukama akuyingize mu nsi eyo ekulukuta amatanga omubisi gw'enjuki tugenda kaabira mukama ono omukozi yakaabira mukama n'agamba ekimala kimala wonziddeko ekivume ngenda kusasula mukama ngenda kuwa obweyamo Zekaliya 8:13 egambe tuwulire Zekaliya. Awo lirituuka nga bwe mwali ekikolimo wakati w'amawanga bwe ennyumba ya Yuda nawe ennyumba ya Isirayiri bwe kityo ndibalokola nammwe mulibeera mukisa temutya naye emikono gyammwe gibe n'amaanyi. Ekikubira mu ngalo ez'amaanyi zigambe omanyi bambi bano boosomera abamu bagamba musumba ffe yangu otusabireko beviire wano naye ng'obulamu bwaffe mikwano gyange bayibuli egambye nga bw'obadde ekivume mu mawanga bw'otyo bw'ogenda okufuuka omukisa mu mawanga mu linnya erya Yesu. Nyweza emikono gyo mu kusaba, nyweza emikono gyo mu kusaba. Waliwo akaseera mukama wayabulira ng'obadde tosuubira mu linnya erya Yesu. Mukama neyeereka gy'oli ye Katonda addemu okusaba mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Tweyongedde okusaba. Tuzzeeyo wali Samwiri tuli ku 12 egambe tuwulire neyeeyama oluki olw'11 neyeeyama obweyamo n'ayogera nti ayi mukama olw'eggye bw'olibanga otunuulidde ennaku omuzaana wo zaalabye n'onjijjukira n'oteerabira muzaana wo naye nawe omuzaana wo omwana ow'obulenzi awo ndimuwa mukama ennaku ez'obulamu bwe so n'akamwano tekaliyita ku mutwe gwe obwo obweyamo nange nkusaba olwaleero wakiri beerako obweyamo bw'okola maaso ga mukama. Get that phone out of that place. Obweyamo bakola obweyamo bweweekola bweyamo wakiri mu maaso gaani ga mukama omugambe mukama bwonsumulula mukama ekirwadde kino bwekitwala mukama bwonzijjako ekivume mulimu abantu nga bakusekerera nga ku buko gye wajja omukyala bw'otuukayo bagamba ne bannaabwe mukazi mwana waffe twakukola kyo okutuswaza bwoti gwe lubamenya mwana omuki omuwala bwakuleeseeyo abamu nga mubutuuka mubuko bwego basenku abamu nga abantu bali baddalira nga oli ku levo ya wansi nnyo naye mukama tugenda kwegayira olwaleero ekiba tugenda kweyama bweyamo bannange tugenda kweyama mukama tumugambe ssebo Yesu bw'onaakola bwoti nange ngenda kukola bweti naye onzijeko ekivume kino n'ekiswalo yongera okusoma tuli tugenza mu nyiriri wa 12 abo olwatuuka bwe yayongera okussa mu maaso ga mukama eri ne yekkaanya akamwa ke era akaanya yayogera mu mwoyo gwe emimwa gye gye gyatoobeera naye eddoboozi lye teryawulikika. Eri kyeyava alowooza nti atamidde eri n'amugamba nti olituusaako okutamiiranga weggyeko omwenge gwo kaana naddamu n'ayogera nti nedda mukama wange nze ndi mukazi alina omwoyo ogunakuwadde sinywedde mwenge newankubadde ekitamiiza naye nfuse ebiri mu mmeeme yange mu maaso ga mukama. Olwaleero njagala nkulabe ng'ofuka ebiri mu mmeeme eyo mu maaso ga mukama era mukama tagenda kukubirayo mu linnya erya Yesu agenda kwanukula ono ekkaana n'agamba nti ebiri mu mutima gwange byenfuse mu maaso ga mukama. Abamanyi okufuka ebiri mu mutima gwammwe n'obifuka mu maaso g'abantu n'onyumiza ku bantu ba mulirwano n'obanyumizaako n'onyumiza ku abo abantu ab'engerigeri ne bakulalaasa ku kyalo ng'omwana bwe yagenda tisimanya talidda ne bakulalaasa yakasuula mu nnyumba tekakyalina kyakalya ebintu bifukenga mu maaso ga mukama. Aleluya. Abange ebintu bibonerenga ani mukama yatagenda kulalaasa yatagenda kunyumya ku kyalo
Kyekora bwe tugenda mu kusaba kuno njagala nkulabe oba ogenda kufukamira oba ogenda kusabisa okugulu kumu oba ogenda kusaba nga Eriya yassa okugulu mu maviivi n'asabira bw'atyo oba ogenda kusaba ng'otambula oba ogenda kweriingula mu ttaka oba ogenda kusaba wanisa emikono oba ogenda kusaba okulya essama ng'omutwe guli wansi amagulu gali waggulu simanyi engeri ki gy'ogenda kusabamu naye waliwo ekintu kye tulina okukooba olwaleero mu linnya erya Yesu. Tugenda kwekyawako tugenda kufuga emitima gyaffe mu maaso ga Mukama tagenda kutwerabira mu linnya erya Yesu. Yongera okusoma ku Lukunyira 16. Toyita muzaana wo muwala wa Beriyali kubanga mu kwemulugunya kwange okusukkiridde ne mu kunyiiga kwange mwennyimye okwogera okutuusa kaakano. Yongera. Awo Eriya n'addamu n'ayogera awo Eri n'addamu n'ayogera nti genda mirembe era Katonda wa Isirayiri akuwa ebyo by'omusabye. Nange kandegereko eri bakaana abali wano kaana ggwe mu linnya erya Yesu genda mirembe Mukama Katonda wa Isirayiri akuwa ebyo badde osabira byonna mu linnya lya Yesu. Mukama akikole. Era olwaleero gwe bannange mbagambye tugenda kuyingira mu kusaba sooka ojjewo ennaku gy'obadde omaze okwambala ng'olaba oludde nnyo mu mbeera abamu osaana mu lusaana manye enkoko zino zinadde ennyumyako nga tutandika bw'oba omaze okugisiba n'ogisimulula tegenda esigala eri awo naye bw'ogikoonamu omugere n'ebuuka gemanya abange obedda ndi musumulule abamu tugenda kuba mubi mugere kati olwaleero. Amiina. Wetandika okumanya nti oli musumulule ogende mu maaso. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Twagala kumaliriza zizitole gyongera okusoma mumanyira tugenza kuba 20. Awo lwatuuka ebiro bwe byatuuka kaana n'aba olubuto olwo getubuusaawo olw'omwenda awo ne olw'18 n'ayogera nti omuzaana we alaba ekisa mu maaso go. Awo omukazi ne yeddirayo n'alya amaaso ge ne gatatokooterera lwakubiri. Mukubireko omukazi ono mungalo babuulire lwaki. Mwabamu bwe tumala okusabira wano naawe n'osaba tokkiriza nti okifunye era n'emboozi gy'onyumya ng'ofulumye olumu yeeraga nti okkiriza nga munnange abamu baddayo ddi tuma abange balanganca n'enfuddiizi kuba tugenda kukola tutya ffe tugenda kukola tutya leero abatalina bambi banatulabirira baki ate nga tuva mu kusaba. Mukama bagenda kusomesa abaana b'omukazi ono bagenda kubeera b'amaanyi bagenda kusoma fiisi tusiita okuva emambuka ebuvanjuba ebuganjuba waggulu wansi ne mumasekkati tusiise abaana badde ku ssomero mu linnya erya Yesu. Amiina. Olufuluma walinda mwesisinkana mwenna muva kusaba amo baddayo ddi kumande maama gwenonga weesiigi abange banca zenfudde kukamala simanyi tugenda kujja ssente tuva wano kwefuumuula tukusabira. Naye kaana bwe bamugamba nti genda Mukama akolenga bw'osabye. Kaana bwe yagenda Bayibuli egambe n'alya emmere teyaddamu kukaaba n'atanyiiga n'asanyuka n'akkiriza nti ng'omusajja wa Katonda bw'ayogedde bwe kityo bwe kigenda okubeera. Njagala oveemu ennaku gy'obadde olina olwaleero wulira bye nkugamba mukazi gwe musajja gwe nangira mu linnya erya Yesu nti ddayo oleme kuddamu nakutokooterera nate genda olabe Katonda ky'obadde omusaba ng'akikoze nangirire mu linnya erya Yesu. Mukama akuviireyo amenyemenye ebibindi byonna ebadde bikufuuyirwa. Linnya lya Mukama lyebazibwe. Kaana n'akyusa system ate bwe yaddayo ayongera. Awo ne bagolokoka enkya mu makya ne basinza mu maaso ga Mukama ne baddayo eka ne batuuka mu nnyumba yaabwe omulaamu. Erukaana n'amanya Kaana mukazi we Mukama n'amujjukira. Kikubeerengaliza amaanyi Mukama n'amujjukira. Waliwo abantu Mukama bagenda okujjukira. Nsabe Mukama akunzijuukirire mukazi gwe. Abange Mukama yajjukira Laakeeri mu Lubeerera essula 3:22 bayogera nti awo Mukama najjukira Laakeeri naawe Mukama akunzijukirire. Yogera gamba nti ayi Mukama nange onzijukire ebiro byange bituuke olunaku lw'olwaleero mu linnya lya Yesu. Mukama akikolenga bw'osabye. Nsabe Mukama akujjukire. Mukama akujjukire akomezewo ekisa. Gambe mukazi wattu ono bwe yaddayo ewaka omanyi bwe tumala okwisabira
genda oteeke mu nkola bye tukoze eki bye tukusabidde. Kyandibadde kya busiru singa Kaana yasula mu kisenge kirala ne Lukaana mu kisenge kiki, tebandisobodde kuzaala muki mwana. Naye abamu ogamba nze nabiva nako ne mwana yabula, sula eyo mu kisenge ekyo ne bwonajja eno mwana yabula. Mwana yakola ki? Bwe tumala okusabira bw'obadde ova kunoonya mirimu gyabuze, bwe tuva wano olwaleero ku Mmande geera mu kunoonya mirimu mu linnya erya Yesu. Buli bwe tusaba wabeerawo ekibaddewo mu linnya lya Yesu. Buli bwe tusaba wabeerawo ekikutusa, wabeerawo ekikutuka. Buli bwe tusaba Setaani takulimba nti Saala gy'osaba tekola. Buli bwe tusaba wabeerawo kyamenya, wabeerawo kyakutula, wabeerawo kyasimbula Mukama ng'akijja mulamu obwo. Bwe tumala okusaba genda noonya emirimu, genda otandika okuddamu weekoleko. Abamu n'ebyokwekolaku wabivaamu. Nosoma nze nabita abo bandaba bandabirewo tokyalinga alo nebyokulinga wakola ki wabivaamu. Oba balaba balabe maama nalengera emyaka 12 gateninomu yali anyegambo baamanyimanya nze nabiva nabo anviri wemala gatambulira bwiti tokyasanyirira wata yogera nti nakita. Naye tuzze kusabako naawe olwaleero. Mukama agenda kuddamu akoteekeko ekisa. Mukama yajjukira Kaana, sebo naffe otujjukire. Waliwo abantu ge tukooye mu bulamu bwaffe, tukooye amasiga, tukooye ennaku n'okukaaba. Mukama otujjukire nga bwe wajjukira Kaana mu linnya erya Yesu. Mukama tuzze otujjukire olwaleero. Mulimu abantu Mukama nga balindiridde ebbanga ddene. Katusooke tukwatibwa mbadde mbagamba nti tumala okusabira genda noonya omuki omulimu otandika okukola ate gukozesa magezi n'amaanyi. Kolanga tokola kuti weekozesa kole ddala okukolera Mukama. Bajja kuba tebakusasudde bakikukola n'amaanyi gogona Mukama ajja kukusasula. Amiina. Bw'ova wamugenda ddayo lamusa ennyumba. Kibuga kyenguza kati nosumba nti ennyumba yonna gifunye bisiima kyakuteekamu. Kusigenda hino biri mulimu gwa Mukama kati yini ennyumba yagimaze kati ate bali mu sente zigenda. Ebintu bireete bigenda okubeera mu dduuka. Kati akola edduuka weeriri. Tuddamu kuddamu bannange ebintu byakukkiriza bukkiriza. Kubeeranga mulalu n'okkiriza. Omwana wange kusomero ate bagenda tula bigezo bamanya emitwalo 5. Inze okuba omwana wange kusomero bamanya emitwalo 5. Inze mwana wange owe kusomero sijja n'enkumbi n'emugamba nze okulima kusomero kuno. Mwana wange akyali mu kiraasi nzijira butusi zange n'enkumbi basise bonsobe omulimu wano. Mwana wange asobole okusoma abusayo emitwalo 5 gyokka. Nja kulimira ddala bulungi mbeekakasa ebya kompawundi. Aleluya. Era yitula omwana wange baatakola bigezo mu linnya erya Yesu. Abamu okukkiriza okulina naye ddeyo ne weetuulako. Temukkiriza kunyigiva mu ttooke. Mulimu omukazi munnalukalala nga tekasanga kayinza okujja temudda bali abakazi babeera bannalukalala naffe tubeere bannalukalala mu nsi ey'omwoyo. Amiina. Kkiriza Mukama tuddamu tuweetuulako bwetuuzi. Oyingirire ogamba Mukama ekimala nange ngooye. Njagala ndabe Katonda nga bwenjogerako alabika. Naye bannange mulimu omuntu gw'oyinza okubuulira enjiri n'omugamba Yesu alokola era awonya. N'akyuka n'amutunuulira. N'agamba ogambye otya? Alokola era akola atya? Mwattu alokolera ddala. Nange mulaba kye yamukola bannange yamulokola. Amiina. Owulira oswala. Enjiri ekutami. Mulimu abantu leero Mukama bagenda okujjukira. Ekyo nkiwulira mu linnya erya Yesu. Mukama nkusabye abantu olwaleero bajjukire. Waliwo abantu nga leero Mukama lwagenda okukujjukira. Wabeerewo ekikutuka mu nsi ey'omwoyo nga kikutuse leero era Mukama akikutulire ddala ogende nga bakujjukidde. Ogamba Mukama nzijukidde nzijuka ekipa. Binyiiza abaana nga bakubira kasimu. Mami njagala kukulabako nsindikirayo 2,000 eza transport. Ng'omwana ayogeza na birimi asaba 2,000 ajja alabe ku nnyina. Mukama agenda kutujjukira.
Hallelujah. Hallelujah. Damu kumanya hallelujah. Hallelujah. Singeka wana karuru kebara akashoka akabere yayo. Iri nyama kama ni basiku. Kana buyadde yo nazaala omwana. Buyamala okuzala n'amuleetera Mukama. Vakuma batera okusaba. Mukama bw'okuwa omulimu omusaala ogusooka ngenda gukuwa. Mwenna abaana mukunoonya emirimu ndimukuwa emirimu by'oyinza okukola ng'ekyo kyenjogedde. Mukama bw'okuwa omulimu omusaala ogusooka guliwa gugu. Mukama ebiseera bijje mumanyiko buli buweeyama bwotyo. Ebyo bw'okuwa omwana amukuwa akugezesa alabe. Kaana mukazi wattu n'asitula omwana n'amuleetera Mukama n'amumuwa bwe avudde ku mabeere n'addayo waka lubuto lulala mwaka omudda lubuto lulala mwaka omuddako lubuto lulala abaana mukaaga n'abakuba wali ng'ogasseko ne Samwiri abana meka mukaaga lwakuba ekyennaku ate Penina ono bwe yasindikanga n'azaala akaana ate Penina afiirwayo abaana babiri. Ebintu biwuliza oba Penina lwakuba yagiriganga nnyo munne ngambira neiba nti njerega nkola mugambe njerega nkola Mukama agenda kunzijukira yogera nti njerega nkola gwe yogera nti munjerege nkola Mukama agenda kunzijukira mujja kunoonya basikulu mujja kwegerera basikaali abakkiriza okujja okunda bakale tulabe. Amina. Hallelujah. Oli akitegedde n'akigwira mu ngalo zongeremu amaanyi engalo. Nga basikaali balimu owulira oli mu kisenge gy'owulira abantu babeggana n'asikaali. Mumanyi twasoma naye. Asikaali oyo omukkiriza ajje. Alo. Hallelujah. Mukama atuviireyo bannange tusabye Mukama atukyalire mikwano gyange bambi Penina yasigazaawo omwana omu yekka kubanga 13 kubanga ono yazaala mukaaga kati oli ng'ajjukira buli bwazaala omwana oli afiirwa meka babiri ne wasigala omwana omu. Penina n'agamba Kaana nkwegayiridde toddamu kuzaala kano tokalame naye nkakuwadde nako nkakwongedde kubanga bwe weetanzala muddamu okuzaala kano kafu. Kaana yayegeraawo okuzaala asaasire busaasizi Penina n'akoma asobole okutaasa akaana akasigadde. Sitoola etandika etya mu ssuula ey'okubiri olabire ebigambo bino bye mbadde njogera. Wulira Kaana n'asaba n'ayogera nti omutima gwange gujaguliza Mukama ejjembe lyange ligulumizibwa Mukama. Mwe mbasabira Mukama akwongere ku maanyi akwongere ku pawa nga tukyakuttaawo omala olunyiri tusome kati nnyo mu Isaaya 4 olunyiri lwa 27 tusomere twangu emisinde 4:27 Isaaya wali tukyali omu Samwiri ekisooka 4:27 egambe tuwulire yongere nyiri. Ekikwongeza kiggwe Yakobo. Ekikwongeza kiggwe Yakobo. N'ogamba ggwe Isirayiri nti ekkubo lyange likwekeddwa Mukama. N'ogamba mu Mukama ekkubo lyange yalikwese. Yongera. N'omusango gwange guyise ku Katonda wange. N'omusango gwange guyise Katonda wange. Tonnamanya. Tonnawulira gwe mukazi gwe. Katonda ataliggwaawo. Omusajja taggwaawo. Mukama omutonzi w'enkomerero z'ensi. Mbu Mukama asoose nakulaga kyali. Yatonda enkomerero z'ensi ye ng'alyogu bw'ati. Mukama agenda kubaako ky'atonda ekiro ky'olwaleero enkya y'olwaleero waliwo Mukama by'agenda okutonda mu ttuntu ly'olwaleero Mukama akawungeezi Mukama mutonzi w'eggulu n'ensi oyo akutegeezesa nti tonnamumanya tonnamutegeera ekimuyisa Katonda atonda n'ebitaliiwo ne bituukirira mu linnya lya Yesu. Mukama abeeko ky'atonda olwaleero nsabye mu bulamu bwe Mukama abeeko ky'atonda waleero ky'agattagatta ekirabo nga kituukirira mu linnya lya Yesu. Yongere tusomera mwana omutonzi w'enkomerero z'ensi tasirika takoowa amagezi ge
noonyezeka. Amagezi ga Mukama teganoonyezeka gangeri nnyo. Aw'amaanyi abasirika. Abo yogera nti Mukama nkwegayiridde mpa ku maanyi olwaleero nneme kuzirikira mu bulokole. Kikubire mu ngalo Mukama akuwe ku maanyi oleme kuzirikira mu bulokole. Mulimu abantu nga bagenda kuzirika abamu ng'obadde bw'essuubi owulira nga bikutamye. Oguguba na bulokole bakiyita kuguluba. Oguluba na buki? Yogera nti mbadde nguluba bugulubi nabwo. Naye waliwo ekisa, waliwo Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Abantu waliwo omulokozi mu Isirayiri agenda kulabika. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Emmalayo ennyiriri ezo. N'oyo atalina buyinza amwongerako amaanyi. Mukama akunyongereko amaanyi ku buyinza obwo. Yongera. Abavubuka nabo balizirika, balikoowa, n'abalenzi baligwira ddala. Naye abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe. Balitumbiira n'ebiwawaatiro ng'empungu. Balidduka embiro ne batakoowa. Apo Mukama kensaba atukolere agenda kuddusa embiro mu kukulaakulana kwo mu linnya erya Yesu. Mukama nze bano tebabitegedde naye nze mbitegedde wama. Mukama nze lusa ku mbiro mu byenkulaakulana yange. Nze lusa ku mbiro mu byennyingiza yange mu linnya lya Yesu. Tusabe naawe mpulire. Mukama akudduse ku mbiro. Nsabye amaanyi aganguya. Quickening spirit, omwoyo oguddusa ogwanguya oyite ku bantu sipiidi mu linnya erya Yesu. Mama otuge okuzaala ozaale bitaano. Piu bitaano wali. Sipiidi njikusabira mu linnya erya Yesu. Omwoyo ayanguya. Yogera nti omwoyo ayanguya ssebo. Nkuyita mu bulamu bwange. Nange nyanguyirize ku bintu. Nziruke embiro nga sikooba mu linnya erya Yesu. Mukama akikole akudduse ku mbiri z'amaanyi. Yongera okusoma luddemu olwo. Balitambula ne batazirika. Balitambula ne batazirika. 41. Nedda ddeyo wali waggulu lujja eddala lunyiri waffe luviire eddala wali ku lunyiri lwaffe wali bakwasatu oba 28 awo. Abavubuka nabo balizirika, balikoowa, n'abalenzi baligwira ddala. Naye abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe. Balitumbiira n'ebiwawaatiro. Genda mpola maama musumba. Balitumbiira. Yogera nti ngenda kutumbiira mu linnya lya Yesu. Bizinesi yange egenda kutumbiira. Abaana bange bagenda kutumbiira mu bugagga. Amaka gange gagenda kutumbiira. Nangirira okutumbiira kw'eggulu mu linnya erya Yesu. Mukama agenda kututumbiiza. Ekigambo kutumbiira abana bakimanyi kitegeeza okubanga ekintu kiwanvuye ne kisukkirira ne kiva mu buwanvuwa naye ne kitumbiira butumbiizi. Nkusabidde Mukama aleete omukisa gutumbiire butumbiizi nga gutumbidde kubanga lwaki walindirira Mukama. Abalindira Mukama balizitamu bujja essuubi amaanyi gaabwe balitambula tebalisirika. Tetugenda kuzirika mu linnya erya Yesu. Bannange omanyi abantu abamu mwali mulabisa ku birooto nga bino ng'olaba enfudu. Omeka nga wali olaba mu nfudu nga mwagirako bulabi nga tondo kisi kuloota na buloosi naye nga walaba ku nfudu. Bannange etambula etya? Kale bannange esoonooka esottoka. Enfudu esooka nebanga egenda ate nebanga edda munda. Abanyankole balina olusiringanyi luno tuluyita obusiringanyi. Abanyankole baluyita olunyongororwa. Abanyankole iwe maaza we omunyankole olusiringanyi nemuleeta muta olusiringanyi nemuleeta olusibiringiringanya kati olukiga ngenze mu lukiga ane mukiga ali wano abakiga mushize we olinka tugambire olunyongororwa lutambula lutya lugenda bweswi ate ne ludda lugamba bannange nolwegowa muwali mugyebeka ensiringanyi nga bikuba yatonye mujja zetegereza nga zitambula bweswi ate ne ludda.
ebyo mbikugulamu olwaleero mukama agenda kukusibako sipiidi yongeza si gavana naye yongeza ekutwala embiro mukama ekitugere otusibeko sipiidi ekutwala mu maaso amaanyi nga ganjawulo batusibeko dayina nga tudduka misinde sipiri kino kyagambye balidduka ne batazirika balitambula tetugenda kukooba erinnya ya mukama lyebasibe mukama lwekitiba tugenda kweyongera okuba nga tutambulako sipiidi ey'amaanyi ennyo mukama nsaba okitukolere bannange netusooba n'ogenda buli kantu konna ozimba nnyumba n'olekayo bulooka esooka n'ogiteekawo n'odduka ne muleeta endala ne mugiteekawo abange ne muzimba ennyumba ku myaka 4 mukyazimba teggwanga pulasita mwakubako mu ddiiro alo munda mu kisenge nfuufu njereere abange ennyumba teggwanga mulimu amadirisa ngakyalimu bibaati na bipapula nyumba yalema sipiidi ebadde ya lunyongololwa mukama agenda kusibako amaanyi amalala mu linnya erya yesu another power amaanyi amalala ganguya yogera nti gatwala mu linnya erya yesu tudduke emisinde twagala kumaliriza ingire mu kusaba kyawazaffe zino zitandise okuyingiramu twagala tuyingire mu ssaawa ey'omwenda nga tuyingira mu kusitaba okw'amaanyi okutaliko yadde kusaaga mu linnya erya yesu naye nga tunatera okuyingira mu kusaba tudduke emisinde nsaba ombikkulireko samwiri twali temumaze tannaggwo mumaleeyo samwiri ssuula 2 egamba etya genda ku nnyiriri olwokubiri tewali mutukufu nga mukama bw'otuukayo nontemyako tewali mutukufu nga mukama kubanga tewali mulala wabula ggwe so tewali lwazi olulinganga katonda waffe timwogeranga matebe akyekyo kingi kyenkanidde awo ebyamalala tebivanga mu kamwa kammwe kubanga mukama katonda wakumanya n'oyo yapima ebikolwa emitego gy'abazira gimenyese n'abo abeesittalanga beesibye amaanyi abakkutanga bapakasisa olw'emmere n'abo abaalumanga enjala bakomyewo weewaawo omugumba azadde 7 n'oyo alina abaana abangi ayongobera 7 mugutegedde be bali 6 kaana be yazaala ne kali ke bamwongera be baana bameka 7 yongera mukama atta n'alamya aserengesa mu magombe n'alinnyisa okuvaayo yogera nti nze mukama sigenda kuserengeta naye nze nninnyisa okuvaayo gye babadde bansibira eyo ku malaalo ag'obwana obwafanga buto eyo gye basuula embwa ku jirikiti nninnyisa okuvaayo eyo mu magombe mu malaalo g'abaafanga baavu abaafanga bagudde eddalu abaafanga tebafumbiddwa gye babadde bansibira nninnyisa okuvaayo mu linnya erya yesu kikubira engalo z'amaanyi mukama akulinnyise ng'ovaayo mu magombe eyo oveeyo mu linnya lyani lya yesu esaala tevalaba kiba kinyuma bw'oba wazze wano ng'oba ne kapeeniko ng'owandiika lwaki bw'onaaba oyingidde mu kusaba ogenda kusaba otunula ku ebyo amiina wano bagambye mukama ojjayo abantu mu magombe gw'olinnyisa okuva mu magombe ninnyisa okuva gye bandogera eyo mu magombe abamu gye bakusibira gy'otera okuloota gye bakulogera otera nnyo okulootayo eyo gye bakulogera oluusi ba bakulogera ku malaalo otera nnyo okugaloota nga ogaliko abamu bakulogera ku nsozi waggulu otera nnyo okuloota ng'oli mu nsozi eyo waggulu abamu bakulogera mu toiletisi enkadde otera okuloota nga zoolimu abamu ku nnyanja omuntu akwata ekifaananyi kyo n'akisibamu oluwuzi n'akasuka ku mazzi n'agamba oyo tumusudde eyo talivaayo buli kaseera olwota oli mu mazzi gakuli mbulaga agamu tosobola gatambulamu agamu macaafu olwota oli mu bifubafufu ebyo ebicaafu naye tebaza mukama bayibuli esomesa etya yeremiya 16 egamba etya 16 Yeremiya wulira bwetu bwesomesezza chapter 16 verse 16 Yeremiya egambye bweti nsoma tuuse era laba nditumya abavubi bangi bw'ayogera mukama
era bali bafuba oluvannyuma nditumya abayizzi bangi era bali bayigga okubajja ku buli lusozi na buli kasozi ne mu bunnya obw'omu mayinja kubirako Yesu mu ngalo agenda okutumira abavubi bagenda kujjayo mu bunnya ne mu binnya bino byolina okusabira abadde baleetanga ogwa mu binnya enyiririzi zino bw'oba osaba soba okwotinga soba oyogerako mukama bagamba okutujja mu bunnya kusaba onzija mu bunnya buno kusaba onzija mu nnaku eno onzija maziga gano ontumira abayizzi ontumira abavubi banzijayo gye mbadde nakwekebwa gye baziika abaana bange gye baziika omwoyo gwange mukama nzijayo leero tugenda kwekyawa leero weekyaweko wuliranga weekyawa olwaleero tusabe Katonda agenda kukola ebikulu ebyamagero ebijamanyisika wulira mukama mwezi Ogw'omunaana ayimusa abaavu okubajja mu nfuufu asitula abeetaaga okubajja mu lubongo okubatuuza awamu n'abalangira jogera kyayi mukama onzije mu lubongo ontuuse n'abalangira kikubire mu ngalo mukama akikola olwaleero akujja mu lubongo. Okay, njagala tuyingire mu kumaliriza. Haleluya. Bikola nange mu kitabo ky'oyita Yokaana yogera nti Yokaana yogera okusingako awumpulire. Tugenda kusoma essula ya 5 sura ya komeka nvudde ku lunya olusooka oluvannyuma lw'ebyo ne waba embaga ey'Abayudaaya Yesu n'ayambuka ku Yerusaalemi naye mu Yerusaalemi mwalimu omulyango ogw'endiga waliwo ekidiba kye bayita mu Lwebbulaniya Besusuda nedda Besesuda lyerinnya ly'ekidiba katuwulira nga kiriko ebigango 5 mu ebyo mwagalamirangamu ekibiina ekyabalwadde abazibe b'amaaso abalema abakozenge nga balingirira amazzi okubimba kubanga malayika yakkanga mu kidiba mu biseera ebimu n'alimbisa amazzi oyo eyasookanga okugendamu ng'amazzi gamaze okubimba yawonanga obulwadde bwe bwe yabanga nabwo. Wulira ne wabaawo omuntu eyalina endwadde nga yakamala emyaka 38 Yesu bwe yalaba oyo ng'agalamidde n'ategeera nga yakamala ennaku nnyingi n'amugamba nti oyagala okuba omulamu. Ye gwe okimanyi nti Mukama akimanyi nti waakamala ennaku nnyingi mu mbeera. Bwe yamulaba n'ategeera mu ye ng'omusajja ono yakamala emyaka 38 mmwe abatamanyi emyaka 38 kange bannyonnyole gye gino. Emyaka 38 kiba kitegeeza ki? Abaana baazaalibwa ne bakula ne bagenda ku ssomero ne bavaayo ne bafumbirwa ne bazaala abaana ne batandika okusoma kubanga nze sinnaweza myaka 38. Kati kyebereza emyaka 38 omusajja ono ng'ali ku kidiba yali yaggwamu essuubi naye ne Yesu amulabyemu olwafala amulabyemu olwaki mulabe wamulabiddemu wano wamubuuliza oyagala okuwona kubanga Yesu ekina omusajja ono nga tamumala myaka 30 gy'omaze kuki ku kidiba buliza naye bakozi gwe wakamala emeka mu bufumbo nga temunnatereera obuuza empolampola ate ano essajja teryamanyi na gye bamuzaala liwulira buulizi nti bafiiriddwa ne bw'oligamba tugende tuziike ligamba lite genda nja kujja ku 8 n'olirinda nga terirabika osadde abaana mukazi wattu kati myaka gigenda mu ameka 4 oba 5 essajja terimanyibwamu byajeemu n'ono
omusajja yali amaze emyaka 38 ze simanyi myaka emeka gy'omaze mu kizibu naye waliwo omusajja gwe bayita Yesu neera ayagala kuyingirawo tomunyumiza myaka gya 38 agenda kukwatanga bwoli agenda kuyambanga bwoli ova ku kikanga olwaleero naawe oyingira mu mbaga eri Yerusaalemi mu linnya erya Yesu. Waliwo abakazi n'abasajja bakitegedde olwaleero. Mukama bulire omusajja yali amaze emyaka 38 ng'ali awo naye maama nze lwaki nseekulula mpolampola ekigere kimu ne nkiteeka mu mazzi eno nga bwe nninda bagambye bati malayika bwajja bwagwa mu kidiba amazzi nga gabimba bwe gamala okubimba asooka okulinnyamu ng'abona maama siteeka muli ekigere ne nnindira omwo nindira muli mu mazzi bwajja onsanga muli amina naye maama nze nenzira ku kidiba wali myaka 38 mulimu olumu lwetulwa nga si ntegeka ya Mukama nga gw'okyaludde bayigawe mujjukire nga abasajja bagenza okusaba Yesu omwenge nga gukoze gutya bagiyita nanviinyo ng'eweddewo kuki ku mbaga. Yesu yabagamba ati yasooka gamba maama yasooka ogendayo basooka wa maama genda okugambire mutabani wawe enviinyo eweddewo ate twawulira nti akola ebyamagero genda omugamba abeeko kyakola ko Maliyamu mumuleke nze muzaala nya mugamba ajja kukikola. Mutabani nanti balina nviinyo genda obayambe. Yesu yaddamu atyo omukazi ombeeredde ki ekiseera kyange tekinnaba naye gwe noyita nnyonga omukazi obeera nanawe musajja wangeri naye manyi Yesu bakiyegeranga bwatyo abantu abategeezi nti Maliyamu okuzaala Yesu tekyafuula Maliyamu Yesu kyamuweesa ekitiibwa naye teyafuuka Katonda. Bannange tetusaba Saala yonna nga tugiyisa Maliyamu neekola oba munanjagala gamba buulidde amazima mukyanjagala nze nkubuulira mazima nabagamba ze si kya mazima gano genjogera tewali essaawa gye tusaba nga eyise mu linnya lya Maliyamu neekola. Essaawa eyita mu linnya lya Yesu ye musajja yawaayo ekibatu ne bakiyisaamu enninga n'awaayo ekirala ne bakiyisaamu enninga n'aleeta ebigere ne bayisaamu enninga ne bamuwanika omusaalaba gutta bubi obuzito bwonna buvaayo eno ne budda mu kifuba. Abafiira ku musaaba tebafa musaayi kubaggwamu bafa kuziira. Omusajja ayita mu bulumi emiggo n'emisambageri kyovuola wa Bayibuli esomesa kwa Filipi 2:10 nti Mukama kyeyava amugulumiza n'amuwa erinnya liri erisinga amannya buli vviivi lifukaamirire erinnya Yesu nawe lulimi lwatule nti Yesu ye Mukama. Yogera nti obwavu bugenda kufukaamirira Yesu olwaleero, amayembe gagenda kufukaamirira Yesu, amayogo gagenda kufukaamirira omusajja Yesu nawe lulimi lwatule nti Yesu ye Mukama. Munnange Maliyamu agenza agambye Yesu amugambye nnyabo obudde bwange tebunakola ki kannyabo nze ngataddeko okuwoomyawoomyamu naye yamugamba atya omukazi. Maliyamu n'abagamba munzigyeko akajanja laba Yesu wuuli wali kyanabagamba kyemunaakola mugende mumugamba. Tuli mu Yokaana 2 nga batambula Yesu enviinyo etuweddeko ko Yesu mufune amazzi muteeke mu matogero ago. Buliza neiba nti awo obudde bwe butuukidde mubuuze enkolankulire munye mugoberera enjiri mugirimu wakati mungoberera. Maliyamu bw'agenze bamugambe batya genda obudde tebunakola ki bano babazze abagambye atya mbuuza wakati awo obudde bwe butuukidde kibulize neiba mpolampola. Mumanyi lwaki obudde butuuse? Obudde butuuka impeka ennyini ogolokosi n'olumba Yesu
Yesu ngabe twazze wano n'omugamba Mukama sazze kulaba musumba yenna sazze kulaba kintu kyonna naye nazze nkukwateko n'omukazi ow'ekikulukuto bwe yagamba nti bwe naakwata ku kyambalo kye naabona nange Yesu ekyambeese nazze kukwatako nazze kuwona buli lw'osituka n'osisinkana Yesu obudde bwe bw'okusumululwa buba butuuse tebanampulira tebazze mu kanisa. This is the time when obudde bwe bwatuuse dda tugenda kuyingira mu kusaba kuno Mukama tumwegayirire tumusaba tumugambe ssebo Yesu njagala nkulabeko ng'okola Mukama n'abagamba mugende mugajjuza amazzi ne bajjuza amatogero mpaka ku migo Yesu ne bamugamba tugajjuza n'abagamba musene mugende munywe ne batambula abantu ne banywa envinnyo nga ndoomu okusinga eyasoose era kituufu omwenge omuganda teguyinza kuwooma kwenkanankana mubisi kyekisinga okuwooma ku byombi omubisi abantu bafumba walagi ne bajjako simanya akagula kekaliwa yewala gyasoose ne baleeta kali kabayita batya supa ako tebanywanga basinika akokyebimba kokyaleeyeno musajja nabanga musige lipusitiiki naye nga si lipusitiiki kiki walagi mikwano gyange abali wano waliwo Katonda omulamu bwe tugenda okwegayirira agenda okutusaasira tugenda kutuuka mu maaso g'olwaniro abasajja bano ne bamugamba envinnyo beddewo teriiwo Yesu n'abiyigiramu n'akola embaga n'akola omukolo ne guba nga guwedde mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo ebintu ebimu gwege nnyini olina okwesitukira n'ogamba Mukama ekimala kikola kimala omusajja ono kyeyava asituka n'agamba nedda kangende Yesu abiyigiddemu amubuuza oyagala okubeera omulamu mwe temwebuuza lwaki Yesu amubuuza otegedde mmaze emyaka 38 kati ate omubuuza nti ojagala okubeera omulamu ogwo si kunkudaalira era mubakuba muwandingambye otya gyewebale ssebo okufa oli kuyita okwebaka bwe mwandikoze naye wulira sitole gyegenda 5 mwendi ogi luno ŋŋenze olunyiriri olw'omukaaga Yesu eraba oyo ng'agalabidde n'ategeera nga yakamala ennaku nnyingi n'amugamba nti oyagala okuba omulamu omulwadde n'amuddamu nti ssebo sirina muntu ansuula mu kidiba amazzi we geeserera nze wenjigira omulala nga nsoose okuggamu abamu mwekwasa bantu maama teyampeerera senga teyampeerera senga taata yatuweerayo ssente nze sandibadde mwavu olimba ambe nayimba nti otulimba Yesu yasomerawo musumba atenze singa nasoma nandibadde mugagga tuwaala eri andibadde mugagga bagambye abalina kalina mumasaka bonna ba PhD obusajja obwa bitu ne bukozesa ab'emakerere balaba ennyo abatalina Mukama balaba ennyo abatalina Yesu balabye nnyo ng'oba obusajja obwa bitu ne bukozesa abaawa ab'emakerere lwaki busobola okunoonya Mukama bw'omunoonya tomanyi butasoma abo mu linnya erya Yesu akuyambirayo eyo gyakusanze n'ofuuka agasa mu linnya erya Yesu ono yeekwasa mbu sirina nsuulayo weesuuleyo nategeeza nti weesuuleyo weewalule weesuuleyo mpolampola genda nga weewalula weesuule mu kidiba Yesu n'amugamba atya kamujagala nange leero Mukama akatukugambe Yesu n'amugamba nti golokoka weeteke ekitanda ky'otambule amangu ago n'aba mulamu ne yeeteka ekitanda kye n'atambula kubira Yesu ongaliza mulimu abantu nga bazze amaze 38 nga totambula nange njogera gy'oli olwaleero mu linnya erya Yesu weeteka ekitanda kyo otambule ova mu mbeera mwobadde osibidde mu linnya erya Yesu weeyongereyo ova awobadde wagambira mu linnya erya Yesu awobadde waseegera Mukama wagenda okusitula
ng'akutwala kulekeddako mu linnya erya Yesu. Mukama yebasibwe. Ye muli eyo bino Yesu yabikola ku Ssabbiiti. Yabikola mu ki? Ye mulimu abagamba bannange Ssabbiiti ate tebakolerako mirimu ate Ssabbiiti ntukuvu. Endwadde temanyi Ssabbiiti, emunyiga mu Ssabbiiti n'okiwulira. Amabanja tebamanyi Ssabbiiti, amuteeka ova ku Ssabbiiti n'agamba wadde ova mu Ssabbiiti sente zange nzaagala. Naye twebaza Ssabbiiti yaffe ye Yesu akuyamba ne mu kaseera bw'atandikuyambidde mu linnya erya Yesu. Lwakisibwa vaako. Amiina. Enjiri ngenda gikomyawo. Tugendeko mu kantu katono nnyo kenjagala tusooke tumanye nga tugenda okuyingira mu kusaba. Amiina. Kubirako Yesu mu ngalo l'ekigambo ekyo. Yimusa ku mitabo gy'olukanda gamba nti ayi Yesu. Asibawulire yogeza maanyi naawe gamba nti ayi Yesu. Nkwebaza ebbanga ddene lyembadde mmaze nga sisenvula nga seeyongerayo nga waliwo ebinnemesa okutambula. Nsaba nga mbiyigako nabyo binnyambe okubitegeera nsobole okubyewala ate mbeeko bye neekwatako by'oyagala neekwateko ebigenda okunnyanguya sipiidi mu linnya erya Yesu. Kikubire mu ngalo ez'amaanyi Mukama. Haleluya. Tugenda kuyingira mu ssaawa ey'okusaba. Tugenda kuyingira mu kusaba kuno n'okuyingira Mukama ajja asinkana obulamu buffe, ajja akyuse ebyafaayo byaffe. Naye nga tugenda mu kusaba kuno njagala oleyo bino ebintu ebimu okubyo wammanga. Mikwano gyange tosobola kusumululwa ekisookera ddala nga tomaze kumanya kiki ekibadde kikuleekyeko obusibe. Ekyo ntera okukibagamba. Buuza Mukama lwaki ndi bwenti? Mukama lwaki ndabika nga bwendabika? Mukama kiki ekyabeerawo ffe ab'ekika kyaffe okubanga tuli bwe tuti nga bafiira ku myaka 32 ate nga woyo owesasa nga tewuyingidde 28 obuzaayo ena buzaayo emeka. Buuza Mukama kubanga bw'omala okumanya awo ogenda kusobola okukuba omulabe we. Sooka obuuze Mukama lwaki olinga bw'oli. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bw'omala okubuuza Mukama lwaki olinga bw'oli, ekiddako bw'amala okubikkulira lwaki olinga bw'oli, tandika okusaba n'okwegayirira nga weenenya bwe kiba kiri nga kyakubikkulidde ekyakolebwa bajjajjaabo obanga kintu kyonna kyewakola ekikyamu, tandikira awo okukyenenya. Olumu twenenya n'ebyo ebitali byaffe. Nekkemiya essula 9 olunyiri olusooka Bayibuli egamba bweti. Ova ku Ezira genda ku Nekkemiya 9 lusooka. Abo ku lunaku olw'abiri-mu-ennya olw'omwezi guno abaana ba Isirayiri baali bakuŋŋaanye nga basiiba era nga bambadde ebibukutu era nga basaabye ettaka. Abo ezzadde lya Isirayiri ne beeyawula mu bannaggwanga bonna ne bayimirira ne baatula ebibi byabwe n'obutali butuukirivu bwa bajjajjaabwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Okwenenya ebimu ebibi bibeera byemabega nga bajjajjaffe be baabikola, nga tulina okuyimirirawo okusobola okubyenenya. Bwe tumala okubyenenya, Mukama atandika okufuna w'akolera. Ekigambo ekirala, olumu nga benjogedde wali nti tulina okuyingirako mu kusaba n'okusiiba. Abamu osaba n'osiiba naye ng'olaba tebikyuka, naye ng'ensonga Mukama gy'awa nti bw'oba osazeewo okusaba oba okusiiba obikola bubi n'otabifuna. Wulira mu Isaaya 5:8, kansome ku sipiidi. 5:8 Isaaya egamba bweti, yogerera waggulu tota yimusa eddoboozi lyo ng'ekkondeere obuulire abantu bange omusoya kwabwe n'ennyumba ya Yakobo ebibi byabwe, naye balinoonya bulijjo era basanyuka okumanya amakubo gange ng'eggwanga eryakolanga eby'obutuukirivu ne bataleka kiragiro kya Katonda waabwe.
bansaba bulijjo ebyobutuukirivu basanyuka okusembera Katonda. Lwaki ffe okusiiba bwe boogera naawe n'otolaba? Lwaki ffe okubonyaabonya obulamu bwaffe naawe n'otogisaako mwoyo? Laba, ku lunaku olw'okusiiba kwammwe temulabire essanyu lyammwe lyonna n'emirimu gyammwe gyonna nga mukoze n'amaanyi. Mulimu omuntu asiiba n'akutamya okusiiba. Pawulo lwayoze engoye lwanongose waka ate alongosa bwakebera mu ssaawa. Mugende mukebere essaawa ziri mmeka? Maama ziri 7 kitundu. Katonda wange essaawa obanga yafudde, maama teyafudde obedde ebala. Olwokuna laba musiibira ennyombo n'okuwakana n'okukuba ekikonde eky'ettima. Abantu babeera mu kulwanagana kuyomba kuwakana. Egambye etya temusiba leero bwe mutyo n'okuwuliza ne muwuliza tebeesiiremu mu ggulu. Okusiba kwe nalonda bwe kufaanana bwe kutyo. Olunaku omuntu kw'abonyaabonyezebwako obulamu bwe kwe kukotamya omutwe ng'olulago n'okwalira ebibukutu n'evvu wansi we. Ekyo ky'onoyita okusiiba. Era olunaku Mukama lwasiima. Kuno si kwe kusiba kwe nalonda. Okusumulula ebisibo eby'ekyejo, okufundukulula emigwa egy'ekikoligo n'osonyiwa abantu n'obata okuva ku mitima gyo n'okuteera ddala abagyogerwa era mumenye buli kikoligo. Si kugabira bayala mmereyo n'oleeta abaavu abaagobebwa mu nnyumba yo. Bw'olaba ng'ali obwereere n'omwambaza n'otwekisa mubiri gogwe, olwo n'osaba ku lwanga bali mu nnaku olw'omunaana. Kale omusana gwo ne gulyoka gusalanga emmambya n'okuwonako ne kwanguwa okujja kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Okuwona ne kulyoka kukola kutya? Kwanguwa okujja. Mukama ayagala kutwanguyiza olwaniro. So ngambye noonyereza lwaki oli bw'otyo. Tonoonyereza masabo nawa naye buuza Mukama. Ekyokubiri bamala okulaga weenenye. Ekyokusatu mulimu ebibyo ebitulemerako nga bya ndagaano nga byaki ng'ekintu kikulemeddeko kubanga wakola endagaano nakyo. Abamu maalokoka n'olekera okugenda mu ssabo naye tosasangamu ndagaano yagenda mu ssabo ekyaliwo. Jjukira bwagenda mu ssabo walagaana n'ogamba nti gwe n'abaana n'abazzukulu muliweereza emizimu muliweereza baalubaali. Kati endagaano eyo ekyaliwo okutuusa nga weenenyezza n'ogamba Mukama neenenye era endagaano eyo olwaleero gisazizaamu gye nakola n'abasamize gye nakola n'abalogo. Abalala baakusala emisale. Omusale gwava mu misale egyo gwakuyingiza mu ndagaano n'eddagala eryo baakusalamu era emmanga gye bajjako eddagala eryo yayingira mu bulamu obwo. Abalala bakunywesa ebintu ng'obolo walaamiriza ebintu babibazaamu eyo nga muli mu nnyimbe nga temumanyi. Abamu mwalya ku nnyama eyo efumbirwa emizimu gye bafumbira lubaale tetera kubeeramu munnyo. Oluusi gye bamiwogo nga temuli munnyo. Buli muntu asinzira ku sayidi y'ewaabwe ekiriyo ennyo. Bwe mubeera bagagga mulya nte etaliimu munnyo. Bwe mubeera baavu mulya muwogo omusotte nga temuli munnyo oba ebinyeebwa mutali munnyo. Naye ng'ebyo babikozesa okubawongayo eri emisamba. Era otera okuloota oluusi ng'olaba oli ennyama oba ng'olaba oli mu ssabo wakati olwo nga baza okukwata ku muzimu gwo. Kakati gino emisamba gimanya okukwata abantu ne gibasibira ddala mu busibe bwe butyo nga era otandika okugirabirako mu birooto by'oba oloota. So ngambye tusazaamu endagaano zonna zewakola n'omulabe Setaani zeegaane ate zisazeemu. Ezimu Mukama ajja zikujjukiza bujjukiza. Endagaano ezo bwe tazisazeemu ziyinza okusigala nga zikugoberera. Ekigambo ekirala nga tuggyeko ekyo ekyokuba nga tusazizaamu endagaano. Bw'omala ekyo endagaano ezo zizikirize omugambe Mukama pita omuliro gwokya guzikirize endagaano zino zonna zembadde nayingiramu. Awamu endagaano z'amagombe walagaana n'amagombe manyi nga bagenda okuziika omufu kulabira katemba abeera omusajja omusinza afuluma eri. Bannange abasigadde mwenna abakazi mwenna mumanye tuli mu kuzinga tufe tunaatera okumaliriza kansubire mumanye ekyokukola. Genda okulaba nga kaddayo mu nju akazinzi keddirayo. Genda okulaba ebikazi bisituka ebinene obutono abaddugavu abajope abalugwala abasudani bayingira. Buli yali asuzeeko noki n'omusajja gwe bagenda okukola ki okuziika. Imbu bamuziike n'obugoye bamuziika oluusi n'obugoye obwo mbu aleme kubalemesa kuddamu kukola ki kufumbirwa. Ekyo bakikola ennyo. Ogenda okulaba bafulumya enjole bafulumya omulambo gw'omusajja nga gutumbidde gukoma eri olowooza mbugo. Kumba obugoye bw'abakyala bwe yali abaddeko naki
nabo ezimu ndagaano omukazi omu yali alemedde okuzaala okumala emyaka 17 naye mukwolesebwa Mukama n'alaga nga omukazi oyo waliwo omukadde eyafa ne bafuna leesu y'omukazi oyo buno busikaafu ne bazinga mu bulago bw'omukadde oyo bwe yali afudde ne bamuziika ne sikaafu omukazi teyadda kuzaala kumala emyaka 17 naye opolisi okumala okubeerawo ne babeerawo okusima entaana eyo mwe bazinga omukadde oyo bannange embogo zimanyi okusiba abantu ne babeera nga tebavunyize nnyo nti avunyize naggwawo naye ng'ayagala bukazi kumpi bagenda okutuukayo nga sikaafu mweri mu bulago ne bagizingulula mu mulambo gw'omukadde bwe kasi yali musajja alina oyo yali minisita mulamba bayidawe ng'alina mu ssente ne bajjamu olugoye wiiki eyo omukazi n'aba olubuto eddego lyali akolebwa ku mulambo ezo endagaano zemukola nga mugenze mu kuziika muzeegendereze gundi yafudde ne babayita abazzukulu mujja munaasa ku jjajjammwe ne muleeta obugogo ne munaasa okuva ku mutwe mpaka ku biki gwe bwe boonaaba bwotyo bw'onaaba munaaba bwe mutyo ofuna buziŋŋoonyo ne weeyisaako ng'onaaba engalo ze bakozesa nga bakwata obuziŋŋoonyo z'engalo ze bakozesa nga bakwata amayembe engeri gye bazikola mu ngeri bweti ze bakozesa nga bakwata amayembe zibakozesa nga banaaza n'akagogo akaziŋŋoonyo abamu muyingidde mu ndagaano ze mutamanyi tuvula abafu baloota buli kaseera abafu bankulemerako abo bafu abo okujjako nga bamaze okusaza amezi endagaano ze bakola nabo zigenda kusigala zikubonyaabona abalala mu lumbe eyo ne babuuse entaana ne babaliisa ezo empogola ze bafumbye ez'omuzimu gwe bayita nabuzaana bazifumbira ku enkoto emmere empogola ezo ne muzirya abamu ogenda mu famire tomanyi biriyo ne muwanyisaganye emmwanyi ne muli emmwanyi zimanyi entabaluganda bwetaba nabo bamanyi bulungi obategeera entabaluganda n'ebirala bingi nnyo ebintu ebyo tubikola nga tutumanyi bambi abamu mwateekanga ssente mu bigali wassanga ssente mu bigali kati tolina yadde n'ekikumi obwavu bukubonyaabonya kyokka oli mukugamba Mukama yanneerabira takwerabiranga endagaano gye walagaana ng'ossa ssente mu bigali ekyaliwo ekyakujja ssente zo bayibuli kyeva esomesa mu Zabuli 81 zomanyi buli bonneetegereza nga nguwa olunyiriri Zabuli 81 nyiri wa 6 najja ekibegabega kye ku mugugu engalo ze ne zisimattula mu libbo ebibbo engalo zo zagendayo ddi yogera nti nga nteeka ssente mu bigali yogera mpulire yiwe beka bamanyi ebigali sigambye ababikwatamu naye ng'obimanyi babirabako nga walaba ku bigali bwebiraako booti abantu babimanyi bwebigali naye nange ebigali bimanyi oyinza okulowooza nti ffe naffe Mukama yatulokola yatusanga bwatyo nga naffe tussaayo ko mu bigali mwana wange mugenda kusoma bigezesaayo ye maama emisimu gy'oteeramu ssente ne bwegigamba what is science tegisobola kuddamu nti the study of living things simanyano non-living things abamu emisale gye bamusala egy'obugagga mu ngalo gikyaliwo kati enoosaba Mukama mpa obugagga naye nga eggulu ligamba oyo baamusala nesiko emisale egy'obugagga kati bwemuwa mutya obugagga emisimu gikuwawaabira mu ggulu kigamba oyo alina omusale gw'obugagga kyofuba tulina okubeerako mu kusaba bwekutyo okubeera okumala ebbanga eddeneko ne tuyiga ku bintu bino olwaleero nga tusaba ojja kukwata awo webaasala emisale ogambe buli kye baasiiga muno Mukama mu linnya erya Yesu nkifulumya era nze sigenda kufuna bugagga lwa ddagala lye baateeka muno ngenda kufuna bugagga lwa Yesu kubanga kyawandiikibwa mu Ngero Ssuula 12 ti omukisa gwa Katonda bwe gugaggabaza ate tagattako buyinike wamu nago mu linnya erya Yesu osazeemu endagaano ey'emisale mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda. Haleluya. Tugenda kusazamu endagaano ezo omala ozizikirize n'omuliro abamu bagendako mu ssabo otambula omwana awone oba otambula gwe gennyini osobole okusumulukuka ekinneewunyisa